banga ku Twitter, ku TikTok, ku Facebook, ku YouTube na buli wamu. Nabazi salamu obutodotono ne muzisasanya mu WhatsApp group okwetola ensi yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okutambuza information. Fetwe ya mwagwaffe gwakuwa bigambo bino mubitambuze. Gwe biyamba mukama kulembere. Awulira nti tobyagala naye ng'ate bikuyamba. Naawe webuzabuza ng'afukaana abantu gonna mazzi naye ng'ate okimanyi kituufu kye ki naawe kutumiddeko. Nammwe abeefuula bayina mmo naye nga you know less nammwe mbatumiddeko nkiddamu. Nammwe abeefuula that you know more while you know less mbatumiddeko. Era ne mbaagaliza okusiriwala obulungi n'ekiwummula eky'emirembe mu busiri wammwe okwefuula nti mumanyi. Awo tugenze mu kalowoozo ka leero. Akalowoozo ka leero njagala buli muntu yenna akeera ku makya n'agenda n'aweesa ensimbi n'okwata ensimbi zo nga gwe toyina buvunaanyizibwa okusobola zeeterekera n'ogenda n'oggulawo akawunti mu bbanka bazikuterekere. Akalowoozo ka leero kako. Kati njagala kusooka kulukuvira ku ntono owulira bulungi nnyo. Gw'obadde okimanyi nti bbanka ne insurance balongo nga insurance yewaswa banka ye kato. Obadde okimanyi? Nkiddamu nkikubulira bulungi. Gwe omukozi w'ensimbi lyazitereka, obadde okimanyi nti banka ne insurance balongo, omu yewaswa omu kato? Munna Uganda alina akawunti mu Uganda, obadde okimanyi nti insurance ne banka baluganda era balongo, omu yewaswa omu ye kato? Kati wuliriza. Insurance ye waswa, kato ye banka. Bonna si bafere balwadde. Naye obadde okimanyi nti bafere? Kati wuliriza ndokuvire ku ntono mu kalowoozo ka leero. Ensimbi ziba zizo era gwe omanyi kye zikolamu. Ne bw'ozigayalirira ebiseera ebisinga baga nti ez'omusiru omugezi yakola ki yaadya bagamba. Ensimbi ziba zizo era gwe ozikola n'oziweesa n'oziwa bbanka oba n'ogenda mu insurance n'oziinsuwalinga ye n'akulinda. Naye ng'ate gwe gy'okoma okuba nti ensimbi ezo tezifaako omugezi yazirya. Kati insurance ne bbanka be bakafulu be mutamanyi. Kati tutandike n'akalowoozo kaleero. Ndowooza akalowoozo kano kansooke nkuzanyire ka voice note kano oba ka tracker ka sound kano ka trading nnyo mu Uganda. Musooke mukawulirize tugende mu kalowoozo kaleero. Mukawulidde akantu ako ka trading nnyo ng'omukyala agenze mu banka mu kittavuuke okukebera ku nsimbi ze yaterekayo. Mwana atto agenda otuukayo ng'ensimbi ze mane yane a mie we yakubira omulango ogutakungula ng'abuuza lwaki teziriko. Kankabaddiremu de ntandika akalowoozo owulira. Zina okubanga kweziri mu kalowoozo ka leero wuliriza bulungi nnyo. Wano saagala aseka kakkana salapuleesa. Mu kalowoozo ka leero obadde okimanyi nti gwe wenna ayina akawunti mu bbanka zonna ez'enjawulo, obadde okimanyi nti ssente z'otereka mu bbanka zonna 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 oziterekayo ebiseera ebisinga at your own risk? Nkuddamu, obadde okimanyi nti bw'otereka ssente zo mu bank ebiseera ebisinga oziterekayo at your own risk? Olw'okuba omanyi nti Bank of Uganda ye central bank yevunaanyizibwa ku banka zonna, yes kituufu nnyo. Naye obadde okimanyi nti bw'oggulawo akawunti mu banka n'oterekako ssente ezisukka mu miliyoni emu okudda waggulu, okuzisukka mu miliyoni emu okudda waggulu, okuva ku miliyoni kumi okudda waggulu, nti ssente ezo zonna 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 yes oziwadde banki ezikuterekere, niyo kimanyi nti zibeerayo ku lw'ekisa kya Katonda? Nti banka yoba esazeewo ng'egudde, okimanyi nti ssente ezo zonna zisobola okufiirizibwa nga banka yo kennyini esobola okugamba nti banka yagudde ne bakuza mu Bank of Uganda ofuneyo akasente k'ofuna naye ng'ate waliwo ekikulu kyemutamanyi kyekiruwa? Kankibabuulire. Gwe wenna ayina ssente mu banka nga zisukka mu miliyoni kumi okudda waggulu
ngenda kusaba ekigambo kimu waliwo bintu banka byetabagamba byebiriwa bokuwa tasirizo ziteka mu bank ezili receiving and eziteka ne kulaga tasirizo zitekedwa ku account unofuna ne notification yes nyo badochi mainti sente mu bank ezo muziteka yonga nyingi oyina to zinshuwalinga ku safety ya sente ezo erochi mainti moteka tasirizo ka milioni 10 oyina kusaba banka e inshuwalinge sente ezo. In case wagundeo chizibu chana mu banka, insurance sasolo kusasula sente zezo. Mumateka kafuga banka, gasomagati. Ntipse banka kusele zonazo vota deo mu banka zo jitede seza. Banka eina assurance ku milioni 10 zo kaku mwonji wa sente zo vota deo. Singa banka ewe kutomo lido. Oba banka ne gwa. Banka esola kusasula ku milioni 10 zo kaku. Ezi siga dezo naziva pote ya obato vanja. Chitekezo wina milioni chikumi. Echenda chiba pote yobato wanya. Unless nga wagamba bank. Nti sende za angezo nanya la zibere insured. Eda bank egenda kugamba. Nti genda ofune insurance policy. Egenda okukola chi okusichualinga sente zo. Neno gina mu insurance. Insurance neja. Nekola insurance policy. Kuma sente zo. Katia o banka niwe sirida. Oba niwa jibu oba negua. Chitekeza insurance yu nukusa sulida sente chi. Sente zo zo na. Nenga sende zo na zo ina kwa account. Banka evunanyizibwa ko kusasulira ko milioni 10 zokka ezisigadde zonna ziba potea kitegeeza kato ne washola bakulo mulimu gwego mune insurance osobola ku insuringo emotoka yo na ye emotoka eyo nga ya bay na yate nofuna accident ngobadde onyola mu sigalo badde onyola mu omwenge insurance chejjo kolokolo kunonyereza ejja kufaini ya ndwado tamide kugambe mu insurance je watu sanga temwali mukunyola bia mu muchi mu motoka kiba kiweddobo weddeyo katoliye waswa ono ye kato kalinjala kutegeza go muganda wange angatonda wakana gendo obuza bakola mu bank gendo obuza bakola mu insurance bajja kunyonyola nti sede muziteka mu bank ne muziteka yo at your own risk yensonga wachi ogenda mu banka nga serizo bazitulako 0.0 olumu batwala mitwalo batwala bukadde nolimo gendo bwa bino musango na kubanga amateeka aga bagali kiriya nyo engeri bakwata mu ensimbi ezo kati munna ekitegere butegeze nti gwe yensonga lwacho inoko belira mu katonde waswa bebasinga kufere mu nsi yo na insurance ne banka kasubye ekintu kino kibanyodde bulungi nyo mu kitegere era yensonga lwacho mwana ono yakomekereza gamba atya Ni simani. Kubanga bwishobola kuinshuringa nga iyo echenda bobera for God and my country akukabadde akalozo kaliyo nize kuchigula ujifta ndike video alright mbala msiza kumwenda banda Uganda jemu sinzi lukula baka tambi kato kwa tole nsiyo na kuzamu nzile kumina bili mwezi kwa kuna omwaka bili abili mwena tutuse mkanyumero akai chigula uji ila mbala msiza kumwenda banda nyumire chigula uji kwa tole nsiyo na kansuente mbalo unji na chino njala chigereriwa na Uganda mwena oba video yango jouza mu voice note obogira mbulabi butambe butambula na awagama litompuliza nenga ate videos no zilaba efula ino monga ate ino less nawe njikuweleza na banda bila mu kisenge na mwenka baweleza kubanga kajja bagasa era kajja bategeza chimu ino kola mu chigula ruji cha leo njagala mu chiulize chikutule mbongo chikutule mu ochulira bulungi nyo ekigula ruji kya lero kyekiruwa ekigula ruji kya lero ngenda kijja mu lugero olugamba nti babikulya barungi mirimo babikulya barungi mirimo lwaki nkugamba nti babikulya barungi mirimo munange buli munsi ensi eno yona gyetola omukozi oba omukozesebwa bantu babiri banjawulo omukozi ye gwakola omukozesa yoyo akozesa omuntu oyo naye mukama wako kozesa ayagala nnyo kukozesa okole nnyo yafunemu gwe noba tolide tafayo yensongola kinti bisebituka nga omukozi okoze time ya kulya
ebiseera ebisinga bakuppya ennyo oyanguwa okulya oddeyo okole. Omwezi bwe guggwako okusasula abakama bo abasinga obungi ate bafunamu enkenyera mu kusasula. Naye nga wali mu kukola kuteekamu opika kola kubanga ye kyasinga okufunamu. Kyetuva tugamba nti babikulya balungi emirimu. Nti essaawa etuukanga ya mukozi kulya awo nannyini kampuni oba nannyini mulimu aba akula mbubi, akulaba oswankula, olya nnyo emmere, olya nnyingi. N'ebituukamu okukola aba takulaba, akugamba kola era nakozesa nnyo ekiyitiridde, ne bwe kituuka mu kusasula n'alyoka afuula obugere. Wano wava olugero luno nti babikulya balungi emirimu. Kyo omukozi bw'atuuka mu kulya ate afuukira mukama we ekizibu, ne bwe kituuka mu kukola ate akwagala nnyo ng'oli mu kukola. Weva bikigulalo gye kyaleero. Kansooka n'ekikunnyonnyolo kitegeere. Gwe muganda wange yenna ali eyo, omukyala, omwami, senga, kojja, naawe ampuliriza, eyeefula ntamayi bigaba bye twogera mu Luganda, naawe nkulamusizza, njagala ekigulalo gye kyaleero kikutuuleko okiwuliriza bulungi nnyo. Mu nsi muno buli muntu alina olugendo lw'atambula, era buli muntu alina emirimu gy'akola oba egimukozesebwa. Era mu mirimu gino mwe tukola tutuuyana nnyo okufuna ekigula magala eddiba. Y'ensonga ki Bayibuli ekugamba nti buli muntu alya ku ntuuyo ze. Buli muntu alya ku ntuuyo ze. Muganda wange njala kugamba, gw'akozesa omuntu yenna, oba oli Munnayuganda, oba oli mugwira ng'oli mu Uganda, kana akana ekigula lugira lwekira nekikuweereza. Njagala kugamba nti bw'okera ku makya ng'olina omulimu n'oguwa omuntu akukolere, omuntu bw'afundikira ng'omulimu ogwo banga agumalirizza, kwata ensimbi ze oba ekyo kyewamusuubizza mu luvannyuma lw'okumala okukola omulimu ogwo, okimuwe atambule akuviire, kubanga neri essanyu lye eryamuleesa okukola. Kiba kibinyere kya buli azaamaanya okukozesa omuntu n'otamusasula olw'ensonga nti oba omulivudde oba omumye eddembe lingeri obuntu. Jukira tukozesa abantu, abantu balina ak'obuntu ate omuntu anyiiga. Omuntu mu kunyiiga tomanya bunyiivu bwe bw'aba alina ku mutima. Abantu abasinga obungi bajja okukola nga balina ennaku yaabwe, ng'ennaku ye muleese okukola so nga teyandiyagadde kkola. Abantu abasinga obungi balina ebizibu byabwe, nabagamba nti mu nsi muno ffenna tuli balalu naye obulalu buli mu bitendera. Katujja kukozesa omuntu nga tumanyi levo ya bulalu kweri kweyimiridde, nga gwe bosolooza nti gwe osinga obulalu obukambwe. Naye oyagala onategeera nti omusajja ono oba mukazi mulalu, mukozese oleme mumusasula ate omuboggole, lw'ojja otegeera omuntu omulalu kyali ekituufu. Ngenda kugamba ekigambo kimu, mu bulamu otogezanga n'oli azaamaanyi omuntu akukoledde omulimu, oba wamugambye nti agenda kukolera nusu lukumi kwata olukumi lw'olumuwe, omuwereko n'egirasi y'amazzi, oba akolera kakadde kwata akakadde kokamuwe, omuwereko n'essuwaani y'emmere asiime, era ajja kukolera emirimu. Netogezanga n'oli azaamaanyi omukozi, kubanga tomanyi levo ya bizibu gy'alina, tomanyi levo ya bulalu kwali, asobola okukola ekintu ate n'osigala nga wejjusa otya. Katugambe oyinza okuba oyina okusigala mu nju yakufumbira emmere, yalira abaana bo, yakuterayo amazzi, yakukolera buli kimu. Awo sigala bw'ono omuyisa obi n'otamusasula musaala, asobola okukutera obutwa mu mmere bw'okutta abaana bo. Ensimbi awo sigala zaakubanja zibadde entono nnyo ku bulamu bw'abaana bo. Katugambe oyina faamu y'ente, oyinako abalaalo, oyinako ente nga kikumi. Abalaalo bano bapambala n'ente zino okumala omwezi mulamba, ne baziriisa omuddo, ne bazitambuza, ne bazifuira eddagala, n'ogaana obasasula the end of the month, obasasula ssente zaabwe, n'ogattako obbalangira n'okwagala obbakuba. Tomanya mulaalo busungu bwe na bulaalo gye bwenkana. Omulaalo ono asobola okutta ente ezo zonna eziri mu billions ng'omumbi emitwalo kkumi oba emitwalo asatu gy'akolera omwezi. Kati kuggwe n'omulaalo ani abagenda osinga ofiirwa? Njagala ogerageranye ekyo ekitono ky'olina okuwa omukozi okimuwe, osevinga ekinene n'obulamu obwo n'obw'abantu bo. Abantu bangi beewuguusa nga batuuse okusasula abantu. Kebere kampuni, omuntu ng'abadde oba omukozesa ng'ayimirizaawo kampuni n'ogana omusasula, asobola okudibaga kampuni ne kapito n'afa nga nenda bugisimu funzi n'okyogera mukola. So buli muntu yenna akozesa omuntu fuba okulaba the end of the month, sasula omukozi oyo okuwala loosi n'okumanya levo y'obulalu omukozi gy'alimu. Abantu balina ebizibu nkubuulira, buli muntu alya ku ntuuyo ze. Gw'obonedde onaali gw'osinga okuluma omukozi ky'ayinza okukola, oyinza okikwasaako emikono ebiri n'oyongerezaako okukolima naye ng'akikoze kubanga akijja ku busungu bw'omutuusirizaako. Omuntu bw'akolanga musasule ekyo ky'akoleredde.
chechiba dechu mwuru jichariro chiwende katutandike video. Video tujitandise tutia. Kansoke mpisewo obaka wano bugendeli president wange. Amukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obuwombeefu njagala obaka wano bukutuukeko. Manyi ogenda kutambula ogenda okwolekera eggwanga lya Bungereza. Okubaako emirimu gye weetuusaako nga ggwe omuntu n'okusinkana mikwano gyo b'oludde okusinkana n'abantu abakuwagira. Naye embuulire etefa yonna ate okwerinda sibuti. Okusinziira ku sources zange njagadde okutegeeza nti ggwe tonnagenda Bungereza naye already you're sitting akozesa ekitongole kye kya CMY n'ekya ESO. ESO kye kitongole kiketterebwa kye bayita External Security Organization. Basindise ddaaba mpembe okubeera ku mukolo ogwo n'okwetoolola okumanya kiki kyonna ky'ogenda okukola sinakindi okutuusaako obulabe mu ngeri yonna esoboka nga bayise mu bantu abamu boyinza okuyita mikwano gyo naye nga tesi mikwano gyo. Abamu baagenze dda gye bali baatuuse dda mu ggwanga erya Bungereza. So omukulembeze wange ne ttiimu yo weebereremu endya yo ensula yo n'abantu b'ogenda okusinkana Bungereza essaawa zino mbi nvundu nkiddamu. Bungereza essaawa zino mbi nvundu. Lye ggwanga erisingamu kanywa kawulire. Nkiddamu. Bungereza lye ggwanga kati erisinga obubi mu kutambuza kanywa kawulire. Naye munda Uganda aliyo ng'ompuliriza. Weegendereze gw'oyita mukwano gwo si mukwano gwo. Akusinikira amanyo tuloza nti abasisi. Base kakungulu nenga munda bajjudde ko. Ekyo mukitegere. So mukulembeze wange ne ttiimu gy'ogenda nayo weegendereze. Abasajja n'abakazi bazize dda gye bali olwedde nga bavudde Kampala. Naabo abali olwedde mu Europe n'abali e Bungereza bali ku mission batuuza meeting bagatuuse batya okutuusaako obulabe. Mu ngeri yonna esoboka ng'oli mu ggwanga erya Bungereza. So mukama wange mu concert gy'ogenda ko n'abantu bogenda okusinkana weegendereze nnyo. Ekisembayo kye baŋŋambye kugambe. Oli musajja Muganda atabula bagenyi ayaniriza buli omu naye ku lw'obulamu bwo akafuba kalekere mukyala babi. Akafuba kebayita haga kalekere mukyala babi yekka. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu akafuba kalekere mukyala wo babi. Si buli akusinikira amannyo nti akusekerera musanyufu nedda. Bwaka bumadinya rosoko kuisao ili omukulembeze n'abantu abali e Bungereza. Awona wovudde bwa. Alright. Nakale da kankayisize woddala. Bw'omanyi nti oli munda Uganda. Either okola mu government, oba okola mu police, okola mu magye, awasaba bakumbi bakume, oba oli munda byabufuzi, oba oli kiwuliriza wano wakulu nnyo. Era weegendereze nnyo. Gwe munda Uganda yenna oba oli musuubuzi, oba oli headmaster, oba oli principal, oba oli munnabyabufuzi, oba oli ki, oba oli musumba, oba oli ani munnaddiini, wuliriza nnyo ewantu wano. Abasirikale be baakuwa oba be weesabira abasukka mu babiri oba basatu, kimanye nti Museveni bw'akuwa abasirikale aba poliisi n'ekuwa abasirikale aba SFC nga bali basatu oba bali babiri, omu ku bo alipotinga direct ku CMY. Bobo ina basirikale babiri kuliko omu nga mukozi wa CMY. Kigaane kikkirize. Tulisinkana Montana olw'emputuuzo. Eno information ejemba watali asobola gikuwa kebere TV kebere munnamole kebeerani. Gwe munnaddiini bubanga olina abasirikale abakuuma nga basukka mu babiri basatu, kimanye nti baba basatu ababiri ba CMY. Nga bali reporting a direct entambulayo endyayo bani boyogera nabo bichimu kola bonna basingo bungi baba bali reporting a direct era authorizing abantu abakuuma kabere wa police nga jide mu uniform ya police CMY ye authorizing obukumi bonna so si police. You apply ku police ng'oyagala obukumi oba Ministry of Internal Affairs. Ebbaluwa zonna nga boziwandise zikomekereza ziku CMY Chief of Military Intelligence
ekigambo chieftains of the military intelligence kitegeza nti kye kitongole ekiketta bonna ebikolwa ebyabasirikale bonna mukwata mundu mugwanga mufuna bulungi chieftains of military intelligence kati gobo applyize ku police ne wakuwa police nga uniform ya police oba ya buraka oba ya kachi oba ya bombola bwa kuwa debali omu wa semwai omu wa police ila reportinga direct oboli kabaka oboli yani oboli katikiro oboli daba kumi kumi abasa tuba semwai ila ba reportinga ochitegede bulungi ekintu ekyo kati kiri joli okwe ugulaza okwe magaza no kumegerera nga kabaka sibe ku gali nga kali kulugendo jikamanyi kiri joli emburi yetefa yonna necho nkimaze alright tutandise ne dana atuine nabazadde bonna mu Uganda mbala msisa kuba ndakazadde bana kaba otuzi na basaka otuzi mwina okwetola ensi na bana Uganda je muri kansumente muri bulungi nakoze mwezi 12 mwezi gwa kuna mwaka 2 mwina tata mama senga ko jaji oli kansumente oli bulungi ebigenda maso ebyo kutubunya no kwata bana bafe kumpaka okubasiba kapigenda maso njala batekereza amuchala Dana Atwine kansumente otusa ku video na bulungi nyo Dana Atwine waka asoka kubazadde bazadde Musema teka wa Uganda yenna. Tewali waka wairo. Kawachi tongole chari abula muba binistongi refi. Lukusa kugema mwana wo ngatomaze kukirizango muzade. Chidamu. In the Constitution of the Republic of Uganda, there is no any law which allows the Minister of Health to take advantage any advantage against your children before you agree as a parent. You remain with the all right either to accept or not to accept. Please, mwenava za demba tegeza. Ministry of Obulam, ekulwa Dr. Ruth Acheng, ne Dana Atwine, mu constitution ya Uganda temuli muteka na kawayo kawakiriza kusibaga mwana wa muntu ngomuzadde takiriza. Era gwo muzadde yenna gwe basibagidde omwana wo ne bwatandika okolanga bomu oba abaluka akola ki genda ku polisi gula omusango funa lawyer aguleko omusango awabire gavumenti n'ekitongole kya ministeri y'okwenda kubanga kimenya mateeka kye baakoze mu constitution tekiriyo omwana walwalira wonna natandika okubanga ekimenke olina olukusa okugenda okuwaabira gavumenti ne Minister of Health kubanga tewali kawaayo musamateeka yenna kakkiriza kitongole kyabyabulamu kusibaga mwana yenna ng'omuzadde takkiriza essomero lyakikoze liwaabire owaabire ekitongole ky'ebyobulamu ne gavumenti yaayo siri tibahabulwa kubanga bakikola mu bumenyi bw'amateeka kyenjagadde soko bategeeza ekyo mutegedde bulungi Mwemaro bategeza ekintu ekyo era njana bategeza mwenna ba Twitter warriors abali ku Twitter bwenva ku video eno ngenda postinga video y'omukyalo ono Dana Atwine eyagambye nti agenda kusasuza abantu bonna bagenda fulume gwanga singa batebegemeza ngagenda basasuza dola 15 nga bafulume gwanga njana bategeza Tewali wamu semateka we gwanga wechiwandikidwa wechilambikidwa wamu semateka afuga World Health Organization okusasuza omuntu yenna atakkiriziganyiza na kumusibaga tekiriyo bwenva ku video yelo ngenda postinga video yelo abajagala mu inbox njibawe mujiteke ku Twitter nga mugenda kumutimbagano gwa uyo World Health Organization muwabira omuchao Dr. Ruth Acheng obuferebwe n'obutemu Bwati bwe yayogedde kankabaddiremu. Kino kye kiwaliza minisitule y'ebyobulamu okwongezayo enteekateeka eno okutuuka ku Sunday ya wiiki eno 14 omwezi guno omu. When we close this window of this campaign, any adult anywhere in the country, if you want to get vaccinated, you'll have to part with not less than $150 you are going to pay because it is a requirement. And you'll be turned
down at the airport, or you will not be allowed to travel, because now Uganda is among the belt countries that are supposed to have fully their citizens immunized. We are going to phase out all those so-called fake yellow cards. Anyone we do not capture in our system, you did not get vaccinated. And therefore, it will be very, very difficult for you to travel. Those of you who want to travel. Bwemva ku mutimbagano guno ngenda kuba sindikira ka video kano ka postinga ku page za ageze zombi abajja mu inbox nkabi mukatwale ku Twitter nemu mugenda ka postinga no kaweleza ku kibanja cha World Health Organization ngambagamba nti nakyalo ono omukyalo mu Rwanda atonye mboli yatugambye nti abatakiriziganyiza na kugemebwa nti ye tuli bakusasula dola chikumwata na batufulume gwanga ayo kategere nti ensi yakowo omuntu kubayita akabano n'abanya Rwanda. Butyo bwena badde ndi ku video jina koze kuna ku Oroxa tu na bakube bema simu mu ya genti munonyeze ku Dana atune le mu tata teweru marulimi Dana atuine yani chenjo kugamba ono tajja kulaga kitaawe wadde nyina wabula direct brother aliwo gwe tumanyi ye mukuru go bayita Frank Tumwebaze Kajiji ono mwanyina Brad Brother era munyarwanda munne oyo ono ye Dr. Dana Atwine ne muganda we Franka Kajiji Tumwebaze era owakabano yoyo kati mission kiza akoze endala eri bana Uganda enchafu kwate kalamu uliliza eno video njagala Dr. Dana Atwine kutuke ko bulungi nyo uulize bulungi nyo omanyiza agai nga bawera bwerere ate benga gamba bagawulira era bagafuna. All right, Dana Atwine ono yasoma bilala akola bilala na bagamba anti eito musawo ya gwambugwe ngo mulabu wanabanga ngo mutambi wanaze mulumbe na gwambuji nenga tesi yabadde omufirwa nono bwatu byajja na agwa mubuji bwa minister of health kubatafayo Dr. Dana Atwine ye ali mufa era mufamire no mwatambuja eya yosere ononga mwanyina wa Frank Kajiji Tumwebaze minister munyarwanda omubyo muzibu ekikolo ekira kiyakula ku banda Uganda kyembade temmanyika kibanyumize buli mugenda kwata ku mutwe na ye nabagamba ati embuli tefa yonna mu mwaka gwa 2017 muulirize bulungi nnyo mwaka gwa 2017 omuchara yomono iranga alimu ministry yo in fact kanso kensimbe wo akatyao nemekulandulu kukanyo soke bategeze tutenda yosere kotta bantu na ye kitongole kyasinzo kotta bantu mu Uganda bakiita minister of health atenga chiri mikono joyo muchara ne Dr. Ruth Acheng bakyasinzo kotta bantu batta abana abali mu mbuto kyekisoka batta abana abatayingide mu mbuto za banyabwe bano basiga abantu slim basiga abantu obutwa babo fusiga batya mpuliriza ekitongole kya minister of health mu Uganda kye kyasinze okutta abantu batta abatanateetondebwa mu lubuto batta abatondeddwa mu lubuto batta abakulu nga bayita mu system y'okusibaga katulira mushyaringe video mu mwaka gwa 2017 omukyalo ono Dana Atwine omukyalo omunyarwanda era naye ataliko nsibuko era ataliko mirandira nga kitengeja ono mukama we yamuwa omulimu yosiriti bahabulwa tabaisiba mutabani wa kareche nsire president sanga bisibi ekitongole ekya Global Fund kyatuza olukungana ku ministry yebye ministry y'obulamu nga mulimu abasaba kugu ne bayita nono mukyala Dana Atwine omubugumyeko ko akatono mu byobulamu Global Funding bagamba twagala bawa ensimbi za America obukadde bubiri okubayamba ku mirimu jamwe ejo kubanga mutambuza ebola mu Uganda na ye obukadde bine ebiri twagala bawa eramu ne gali mpita wa emilioni 5 nazo muzigabire bana Uganda abalungi mu kwegadanga oba mu kujja ebiwojjolo na ye opira buno tebutuukiridde na mutindo gobo ina kolachi gobo ina kubeera ko
abasajja abakugu nga batwala opira buno bukebeza banna Uganda abasawo abakugu bagenda kizula ngo opira buno tebutukiridina mutindo gwabula bwa banna Uganda basajja batunga bagamba Global Fund bungabaga basajja wa Global Fund na basajja abajja okuchikirira ne bagamba anti mmaita yes nsimbi tuzaga bakadde biri wa dola naye tetugenda kukiriza nsimbi ezo kukwakulizo kokutwala kondo mu bukadde butano nga teziri ku mutindo obuyinza okutuusa obulabe ku bantu baffe abasajja basoma ebyobulamu nga bagaana omukyalo ono nga avunyula amakugunyuge n'enkoboga maguluga mulinganga emiti ejja settaala nga addako mu kasenga akamu ng'ategeeza yoseriti bahabulo tabasiro batanu waakalekyeze temunnanga ba Global Fund bali wano abali wiringe tu obukadde biri bya dola naye ataka kakolizo kali nti baagala batuwene kondomu miliyoni ttaano naye nga kondomu zino si ntuufu nfu yoseri namugamba oke mpaamu eddakiika ajja kuddira banne bonna bakugu nga bagaana wayitawo eddakiika mpawe kaaga ng'abasawo bali abakugu bafulumyemu omukyalo ono nga afuna olukomo okuva ewa yoseri nga amugamba bagambe sente bazituwe ne kondomu tujazitwala tumanyi azikozesa muzi w'abantu bagende fiti bitukwatako wozikozesa nti munnanga omukyalo ndaana atwine ng'akkiriziganya n'abasajja nga bakwata obukadde biri wa dola nga bazibawa ng'awerako ne kondomu emitwalo miliyoni ttaano eza kondomu enfu bwefufululu kati okuva mu 2017 kondomu zino zibadde zigabibwa mu health centers ku byalo nga zitambula naye nga bali tebabagulira lwaki kondomu zino nki nfu nabagamba mujjukire okuva akawuka kano bwe kasaasaana obulwadde tebukenderangako bweyongera weyigiza lwaki bweyongera naawe ojja kibuuza jjajjaawo ajja kuwa ansa nabagamba omuzungu tagaba kyabwerere nga tekiriko akakwakkulizo olya bulungi nnyo omuzungu tagaba kyabwerere nga tekiriko akakwakkulizo kondomu zino miliyoni ttaano zibadde zigabe naye nga kondomu zino nfu ng'addaana tulya mukama baazikkiriza abasajja n'abakazi beegadange bafune nga zaateekebwako akakwakkulizo nga zirina kugabibwawa mu Buganda miliyoni ttaano zisaasaana nakati zisaasaasaana kulwa miliyoni ttaano n'aziwaayo abantu baffe oyo ddaana tulya mukama oyo siriti baabulwa tutabayisira mutabano wa kalensi tetemuzizidde nsanga bisibe kati nga tuvudde ku ekyo mulina abala kye mutamanyi mwegendereze nnyo bannayuganda naddala abalungi mu kwepiica nga gwe okwepiica bw'oteepiica owuliranga ensi ekulese era ng'oliko ekikyamu ogwo muzimu gwe tuyita 5 minutes ghost mugutwale mugusamirire mukendeezeeko ku muzimu ogujja bbaleetera ebizibu 5 minutes ghost etikka abasajja n'ayiika windows olw'okubalabya omukazi nga tasobola kwekontrolinga yeziisa abantu abasinga obungi basajja bannange mbagamba mugende musabirye ku muzimu gwe tuyita 15 minutes ghost ogubatikka ne mba nga temusobola kwekontrolinga mukendeeze ku busiru bwammwe kuba mujja kufa Museveni abaagala muli bafu mwenna kuliriza bulungi nnyo obupiira buno ddala atulina obukadde obutaano buyakkiriza buno bwasiiga abakazi n'abasajja empitambi ya siriimu n'ebirwadde ebiva ku bukaba oba mu kwegatta mumpulira bulungi nnyo ekyoloza mukitegedde bulungi nnyo nga kiba ku bupiira obwo kati ate ekirala kiikino gwe muvubuka munnange ne musajja munnange ali eyo bw'oba osobola genda okwate ssente zo weegulire galimpitawa gw'omanyi nti mutuufu muve ku by'obwerere galimpitawa ziri katale ez'obwere zonna nfu zitya ekitongole era ekya Chieftains of Military Intelligence ekya CMI nga bwe nabagamba bwe twali mu ssenyiga 19 lumima mawugwe ekitongole kino kyakkira eddagala ne kiriteekamu obutwa obwali butugumbula bannayuganda ng'enswa z'oku kkubo ekitongole kyekimu kirina laboratories mwe kikolera obutwa era nga n'obupiira obusinga obungi ennaku zino bugabwa obwereere busookera ku kitongole kino ekya Chieftains of Military Intelligence ne bakubamu akawuka akasiriimu ne balyoka basisupplyinga eggwanga lyonna n'okusigala na Buganda
gofuna kondomu nengo redi munange elimu akawuka kasirimu chovula la ganti nze ndi mulwadde mukazi wa simu lwadde nenge cho AC course chovula la gamba nti nze mbadde nyambala kapira ni ate nina sirimu okitegedde bunoje chintu echo kati mutegedde bunoje ne semwai kondomu zo neziletebwa ngazimazo kuva mbitongo lijiziba zijobe zisula kondomu zino bazikubamu akawuka kasirimu ne bazipa supply nga kubwerere Nemwega danga dada ne mufuna mizatsi ezokusigalangira mugalamide mpaka lotubateeka wasi mukubire mungalo message eno ajulide tegera bulungi nyo atategedde bwoto bolifa kubanga banayunga na basingo obungi muloza ndi information batoka ko ya bulimba omala kituka ko loko kitegera so da mutegedde bulungi nyo kiraba kikozo kuba mu 2017 no kutuka olaba kya kikola olwa nti bagaba kondo muzabwerere manya ndi bakuwa supplier so sisiosis walu msaji mu Mexico yali kusimingi pulu nga imiriza abakazi nga awana buli mukazi ayita kati waje kikazi ekinene na kigiriga kyampa na uba musimingi pulu kati yota mugiye kozeseze je chako zisa kazi kampu bomugere na uba musimingi pulu mwizo ngo msaji olimi kiri wayogera olwo kale yeye nsonga njaga dobategeza mujitegere bulungi nyo ku nsonga ezo ezikwatagana no mchalo dana atwine oyo na ye walumbe zaya Uumula basini kwa unyo, nge mbuwa monange, ateja, ebyayi musubishi. Manyi nko soluganda, ngalubi kekobu unji nyo, ngane gwendo gambi, tajia kwe siwala, kubigambi yomo gambi. Kale kuza mtegete unji nyo, echi nitu echu. Alright. Kansulenti yose ya, tuse tetunda agenda kede muka boxi kachi, tetunda agenda muka boxi kama yu kama ule katuso ketu jewanu. Buna ubaka ajana bugende liyo seri, tiba habuluwa. Lutaba isuwa matupani waka reche. Nsida vizide saka visibine mwende pirato. Nemwanaba na Uganda. Namwanaba na Uganda bali mwagwangeli ya mungereza. Ndokwe tole siyona. Katusoketu deko kema bega. Mwabade mchimanyi bulu unji nyo. Nti waliwo endagano wakati wa government ya mungereza. Ne government ya pirato. Okujja abanoji bobuddamu bonna abajja bagobooluuma okuyingira mu ggwanga lya Bungereza nabateeka mu kampu ez'enjawulo bwe bamala obbalemerera ne basalawo ate babatike banoonyeza ekifo bagenda obbateeka ng'eggwanga lye baalaba ettuufu ly'eggwanga eryalwana ngate mu kimanyi nti bwe bamala okuyingira Rwanda bakomekereza bali mu ggwanga lya Uganda wabaddewo okulya n'okukomba essiyaani ku mulimu guno kubanga yo Rwanda ssente yali yazifuna nga yazimbako ne beyazimba n'endala ne bazeggwera nga mu kimanyi Na ye koti na ye ezze ebirinya mwegerenya baganchi mukola si kituufu kubanga abantu bano badduka obwe kunonya obudda mwatu lwaki mubasindika mu ggwanga erya Rwanda nga mukimanyi nti Pilato naye si mulungi mukulinyira eddembe ly'obuntu basanze obuzibu bw'amaanyi nnyo okuyimiriza enkola eno wiki ewedde yennyini Pilato yasituka n'agenda mu ggwanga lino erya Bungereza okusinkana Ssaabayindi afuge ggwanga lya Bungereza kati omukulu Sunaka bamale okwogera ku nsonga zino nga kino kyavudde nti ennyonyi zonna okwetola ensi yonna zaaganye okutikka wadde n'omuntu n'oku okugenda mu ggwanga lya Rwanda ennyonyi zonna buli kika ky'ennyonyi ekiri mu nsi yonna kyaganye okwenyigira mu kikolwa ky'okutikka bannansi abalonyi b'obuddamu bali mu ggwanga lya Bungereza ono Pilato ng'atuuka ku nnamba 10 Prime Minister, if you don't get flights to Rwanda, are you finished? Ndozo uli ya kandamu ya kambuza Mukulu Ssaabayindi Sunaka Botafuna nyonyi zituwala Bano njibabuda mbano ogamba Gabate nga kubugumie Kasi nisewo utunyu ni kaingiza pirata Niba ingira mwoda weke ngeri jiwa biyogira Kati uli kanka bade mbulu nchi nyo Muka uli Prime Minister, if you don't get flights to Rwanda Are you finished? Kate zo utunyu Negata gyotu nnyo Tugende munda va kubayaye Kati ze mutezi tunyo da Va kubayaye tuyingire munda kati Neba yingire munda neva kubayaye kati Lwaki ndesa mawulira ago
mula aba Eritrea aba Ethiopia bonna abayitirivu n'abantu abatategeera kale zingidde mu Uganda bonna batoyi ba Buddamu naye nga balina ekigendulwa ekibaleeta mu Uganda. Kati otwogerera essaawa zino ennyonyi zonna zaagaanye bulungi nnyo okutikka omuntu ina nga zimujja Bungereza zimuleeta wa Rwanda. Kiki ekyazzeeko? Lwadde terubulinyusa Ssaabaluvu era Ssaabaluvu yose litibabulwa nga bulijjo osanga bisibe yayagala okusomba abantu bonna nga abajja Bungereza abaleeta Rwanda ng'akozesa Uganda Airlines. Amala okunywa ku mazzi. Nga bulijjo ataali okutambulira ku kisibira y'amenvu ennyonyi zonna bwe zaaganye okuleeta abantu abo yoseri tebalabulwa ye nga buli wamu ateekawo ennyindo yasindise edda delegation n'essimu ne zivuga n'agamba Piraato okufa n'obutanyagwa nze Uganda Airlines weeri tukole ddiiru efune luutu ng'eva Kampala Kigali Bungereza ku Hisiro oba ku Gatwick ennyonyi egoba batikemu tubaleete mpaka Kigali. Museveni njagala wakane ntoli mu kwogera nteesagaya ne Piraato nga mwagala kuleeta oyagala kukozesa Uganda Airline mushwa penge ddiri bakuwe luutu eve Kampala ng'egwa Kigali eve Kigali egende ku Hisiro oba Gatwick gye mugenda okujja abantu abo mubaleete mbateeke Rwanda oba Kampala nga ssente kubanga gw'okima oyagala ssente ate n'abantu bano baagala bakozesa entwantalo zo. Oyina obunyonyi bubiri n'ekitundu buno obutukutuku bukoma oba Dubai waludda wakati zino simembu zino bungi ze waleeta zino etokotanga genereeta yaato zenyonyi z'oyina kati ate oyagala so bannayuganda mutegeere nti ono Yoseri ya ali mu nteeseganya ne Piraato ate nga yo yennyini Rwanda eyina ennyonyi zaayo eza Rwanda Air nayo nga kampuni franchise yaganye okukola ekintu kino n'olwokuno bamuyita n'olutwit no salenda ewali ebiwunya waalaga kyali agambye eyagala ye kuteekayo Uganda Air. Kubanga Rwanda Air ennyonyi eyo si yakagame direct erimba shareholders abalala kati baagala kutta image yaayo kati bano baaliwo kusuula buli kimu baagala kukiyingira mu izibe bakiyingire bakikubemu mutwe balyoke bakolese nenga Rwanda Air bananyini abamu bakubayinamu emigabo bagwira tebaagala kukozesa Rwanda Air egende egyeyo ebintu egye abantu abo emijja ejja kufa kati bano bo abaakabaana babbi bo baagala tugenda kuyingira tutekeyo mutu tujje abantu bato baleete e Kampala kati nakyo mukitegedde bulungi nnyo ndeza mukitegedde yensonga lwaki nti omukulu oyo ayagala kukola ekintu ekyo awo tuvuddewo tugenze ku nsonga ki ensonga endala njagala egende wa pulezidenti wange omulundi ba Kyagulanyi Ssentamu njagala buno obubaka bugende eriwo kansoke mbale n'okuterera Mr. President Nkurunziza Robert Kyagulanyi Ssentamu kansibe nti oli bulungi buno obubaka njagala bukusange w'oli okusookera njagala okukubaza emirimu bino gy'okolera eggwanga n'ekibiina kya National Platform ne People Power n'okutwala obuvunaanyizibwa okulabirira famire zaawo wonna abaawambibwa n'abattibwa abataliiko mayitire era olwaliro tutya obuvunaanyizibwa osobole okugendako okulaba abasibe abo naye Simon Byabashaija akulemesezza okulaba abasibe abo olw'okuba nti alina okufuna order from above. Kansooke nza nnyo obutambi buno abantu bamutegeere lwaki bakulemesezza n'endyoka kuwa information ejijala okukuwa wulira abasibe baffe naye bwe ntuseeyo ne bannemesa okubalaba embuziza lwaki bannemesezza okulaba abasibe bulijjo tujja nitubalabako n'abantu abalala bajja ne balaba abasibe baabwe nibagamba kizikirizibwa sikirizibwa okulaba abasibe kubanga waliwo abakulu aba gavumenti abalala abagenda so ne mbabuuza teeka ki nibayisizide kukumana okulaba abasibe nibagamba ikona kibaina odafu mu bbaawo ekyono
tulabide enaku nyingi nga batukirira famili zaabwe n'okututegeeza nti abasibe mukomera bagezako batukirira obakirizisa emisango gye batazza kubagamba bagenda batumulula naye balina okukiriza emisango egyo kwaba wamagezi baleme kukiriza emisango gyonna kuba tebazza musango tebalina musango n'ogumu mubazza naye era ekyo njagala kyongera otulaga nti ebitongole byaffe byonna byonna byawambibwa byonna bikozesebwa okuzanya byabufuzi kuba abaana b'abantu be basibye okumala emyaka ebiri esatu ena abali ekitalya eruzira n'amakomera amalala okwetoola eggwanga tewali nsonga n'emu lwaki tebabatta tebalina musango n'ogumu gwe bazza basinga badde n'omusango bandibadde babasimba dda mu kkooti ne babawozesa naye tebabawozesa jasi babasibiddeyo okuzanya byanfuzi nga batabasiba abalala naye ate abatalina musango nebasigala nga babaganye basumulule twongera okubanja abasibe baffe babasumulule babate awatali kakwakulizo konna ate babaliirire nobaliirira kubanga babasiba nga tewali musango tugenze maaso n'okupetitioninga amakooti gonna okwetola ensi yonna era tukakasa nti yopuresha gye baliko kati baagala bata naye baagala bata nga babataddeko okukwakulizo tetwagala kusaba okwakulizo kwonna ku bantu baffe babasumulule kubanga tebalina musango akomukawulidde kati kambawe ng'ali ekitalya wennyini so tuva wano kitalya kugezaako okukyalira abasibe baffe ba political prisoners naye banemesezza okubalaba tutuseewo ne batugaana okubalaba emu ku nsonga ze batuwa nti abo basibe kati gavumenti egezaako okugeraganya nabo bagezaako okutuukira famire zaabwe bulijjo aba bakyalira bakozesa okubalaba naye batugaanye okubalaba bano abali wano si be bokka waliwo abali ebizira n'abali makomera amalala abaana babandi bamaze mumakomera emyaka esatu ena n'omusobyo tebabata tebabawozesa makomera naye kakati ate n'okubakyalira abagemesiza neera twongera okubanja abantu baffe abo tubanja nti babate kubanga tebalina musango balina okubata ate babaliye. All right. So well done, Mr. President. Kati mukulu Balam Barugahara obufu omujja mu limbo nkulamusizaako munnange omanyi abafu abapya nga bakajja mu limbo oba ku bijja baba n'akajanja kangi nnyo beebuuza ebibuuzo bitakwatagana n'abuuza baasanzeeyo mwafa mutya mumazeo bbanga kiwano bwewafaaki kiki ekyakutta wajja otya okufa biki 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 naye ng'ate naye mufu kati minisita omujja mu bafu akajanja kaleese kangi nnyo kasinga n'ono akumula oba ayita nnaku ng'aggula akaamugwanya gy'obeera ntasobola kugumiikiriza kutuuka aggulewo olujja olwayingire mukaamugwanya alyoka akuumuuke bulungi yebbalamu Barugahara we twogerera essaawa zino yajja yeemasagga ng'eggongole siba akabugo nti ye waakabi nnyo era y'asinga superminista era munnange ng'asinika obulinga era we twogerere essaawa zino takyasobola kwogera dde n'ekigambo n'ekimu olw'ensonga nti omukulembeze kinyini yamugambye mugamba nti abasibe munnange bafunamu obuuma nti ye bizinensi yange lwaki temubata bizinensi neegwa mugamba nti munnange abasibe mbakozesa byabufuzi lwaki temuta basibe muno ebyobufuzi byange nebigwa kati nga ebadde enkola yaabwe ng'aboogereza abasibe okumala ebbanga lyonna nakati kiri olwabalidde yoseri yasindisa abasajja babawanvu n'abampi bagende boogereze abasibe bano babagambe nti munnange omanyi kiribwa ekinebwekinebwekinebwekin n'okusala omugambo bali mu kusala omugambo teri abakwatira ki teri abakwatira nsawo bali mu kubatokota omugambo ogutokomoka ng'enkuba bali mu kusala omugambo bakkirize abaana bano n'obbawo ensimbi nti baveeyo bakkirize emisango gye bazza naye abaana bano bakimanyi tebalina musango ate bwe balemerako bwe bugaggawa kubanga basibira bwereere kati minisita omupya nkulamusizzaako mufu omujja mbijja abuuza bwe wasookayo okufa nti mwafa ki mumaze ebbanga kiki ekyakutta ani yakutta wega baakuziika bulungi nga banziika bubi kati mukulu njira kugamba ekigambo kimu uganda nsi nnene eri abaagisookamu ne bagirekawo naffe tugenda givaamu tugirekere abagenda okujja neggwe okwebuzaabuza ngaafukaana aba nti gwe osinga otutegeera kizibu nnyo okubeera omusiru mu basiru nolowooza nti oli mugezi mukulu genda mpola genda mpola olw'ensonga tuli ku bintu bya ddala bw'oba oyagala okutegeera nti uganda zaabu nga siggwa musima buuza kwakulya ku kitongole ky'ebyeddembe ly'omuntu mu uganda omukyala bwangadya ekyamutuuseeko
Omanya atalo kutambulia kusibira ya menvu inda chigweyo mwana watu afumita mbowo. Abamu wagala nkoze so mukira nesi kiba kitufu mu Luganda lwange lwemmanyi. Ebigambo byo byeke ngira ngo omuntu ajja bijjamu okuvunula okulala obyewala. Kyovola mbagamba nti linda chigweyo afumita mbowo. Gwayagala kiri oli waddembo kyeyogerera ku live yo oba mu kabokisiko. Radio Terubusa, omuchalo na baddenga ayogera ebigambo nga ye masaga ayogera dalimba kinambuka. Nenga tamanyi te kitongole kyakulira kyekimu ku kyalimu empindi ku mabega ekitongole ekyensi yonna ekirwanirira eddembe ne kiggalawo ofiisi yaakyo mu Uganda ne kigenda omuzungu magulumeru n'ashiga mukadde akwasiza ku mmere ye. Radio Terubusa omukyala Mariam Wangadia ng'avaayo agamba nti mu yafeesi ye mwakolera yeraliikiridde mulimu abalina obuwundu obuto nga batambula nabo mu kifuba mu kiwato nga bulinga bubizzi nga bwesibye mu kifuba neeraliikirira nti ebyokuwenda biyinza okuba nga sibiki si birungi naye nabagamba nti kamwa kabi kasasiro ganga buli lw'oyogera ekigambo ku social media kuno ku yintaneeti manya bajja kivuna ate bajja kikuddiza mu bwetavu bw'okyagala. Omukyala ono abadde ng'abeerako press conference mu Parliament ng'ayogera ng'olwano bako nga tamanya nti magulu meeru buli kimu bakifuna bakiraba. Lwadde Terubusa nga wabeerayo omusomo okukwataganako okulinnyirira eddembe ly'abantu nga gwali gutegekeddwa mu nsi za magulu meeru ndowooza ewali headquarters za International Human Rights. Nga omukyala ono agamba nange ngenda genda munnange nga ateeka passport zijadano giziteeka afune visa. Naka binja keba dage enda nako. Bamo gambie, monange, onoto sonyiwa. Tetusobola kuwa visa genda monsezo rensonga. Nti, ebigambo wa joto komoka, nga uwe wakana abantu wa wambibua, nekde mbili yaba atole nyamu yugana uganti kwe tulidava. Era, abiyogira wabikozi sabi ya mufuzi. Tumade tulidava katishitegeza, nti, conference jo genda mu yabaranyirizi ba dembe, so si, yaba supporting abaranyirizi ba dembe. Olina simu ey'obuyonjo, olina ne kompyuta kalimagezi. Munnaffe osobola okugenda ku Zoom ne tukusindikira linki n'ogikoonamu n'osigala ng'otesizza ku Zoom nga Mariam Wangadia ennyonyi gyesonyiwe nga embwa bwe yava ku nseko kubanga bwesekera okugola bwogozi. Ndowooza mukitegedde Mariam Wangadia, ndowooza okitegedde. Waddanga eyo n'oyogera ebigambo ebitakwatagana ng'empala ya Mukama Museveni, ndowooza kati okitegedde kiki bayita okwogera ebigambo nga tebikwatagana. Tuli mbintu ya serious. Kati mutonori ya mfomu ya mbijabu za bafobi ya soka yu. Ntiba wafabatia. Bama zeyo bangachi. Onungaba muzika bubi. Onungaba ina senti. Na ya jachife singako. Ila jachite gira. Yesu wa chuba gamba. Nti mugende mpona kubigayo mwogera. Kati potu vawo. Katugende kusongeru. Aba muna nsonyi Uluganda. Kwa zisorumuru kakari nyo nenga ate. Ululimi. Uluange uluzali danwa. Lwendo nyumirizamu nga bwoliro omungereza bwafukuta oluzungu nga bwoliro omumerika bwayogera oluzungu lwe lwomerika nga bwoliro omuscottish bwayogera oluzungu lwe lwomuscottish oba abayirandi nange bwentyo bwendi nawe ayogera olusoga beera musoga mulungi nnyo ayogera olunyoro beera munyoro mulungi nnyo beera mulugwala beera mulugwala mulungi nnyo muteeso mukyapadolo mukukusabini omudinka mwogere ndimi zabu azaagala azigi atayagala yanamanyagere tugire ku munyanya tuwali kyakkola katugende maso. Omukulembeze wange omulaba Kyagulanyi Ssentamu njagadde okusooka okusimba wakati wali ate nsooke nkubuulire bino munnange. Gakuweebwa munno oba ekizimbisa omwesiko ku ebiseera ebisinga kulagirira. Mr. President Kyagulanyi Ssentamu, oludde mu music industry ebyobufuzi obiruddemu lwakuba nti abasinga omungi balooza nti obiyingidde jjo lwakuba nti okusirika asirise teyejjusa wasirika nga ebiseera ebisinga naye nga buli kimu okiraba nga bwekitambula. Neggwe n'osalawo obubaka bwo by'obufuzi obuteeke mu nnyimba ze wayimba okuva ku lunaku olusooka nga zasonga. Bw'agenda okulaba nga ennyimba tebaziwuliriza nnyo naziwa makulu naye ng'ate baziwuliriza n'oga nti kambyambale mbireete bibatuusize ddala ku mmeeza ke katenga akaliwo. Naye mu njegeene eriwo gana amagezi njara gakuwa. Esazi rotuina ebintu bingi bituli ku mitwe nebiri mu banda Uganda. Na ye omukuru owekitiibwa Mawaggali Hooligan Mathias Mpuuga Nsamba atufukidde ekyambika oba fuse diversion
ate nga tewala nnyo okufuula ekintu diversion nga tetwagala nkyo kifuuke diversion tuve ku mulamwa. Mukulembeze ngenda kusaba weewoleko olunyirire mu bikolwa ekibiina kya Forum for Democratic Change bye kyakola oluvannyuma lwekyazuula nti omukyala Betty Turyomwe Namisango Kamya yali munyampi nga newaalina okunyampira tanyanyampa oba alina okunyampira tanyampirawo agenda anyampa nyampa buli wasanze oba ng'afuuyira batalina kufuuyira. Ekibiina kino bwe kyazuula nti muli wankwe ate yeekyangaayira ebigendererwa bibye, ekibiina kino kyamunaabira mu maaso nga lina bugisi mufungize ne kimugamba kwata obugugu bwo oyongereyo. Kubanga yali omu ku bamyuka abamyuka retired Colonel Kizza Besigye. Omukyala ono yaddanga ku mitimbagano kuli TV, telefayina ne radio n'ayogera ebikikinike ng'ayogerera mujja we so ng'ate baayogerera be baamusenza. Omanyi kibi nnyo okusenza omuntu ku ttaka lyo ate n'akufuukira kagumba weegoga ebiseera ebisinga musenze ng'omusenza ku kibanja kyo ebiseera ebisinga mwanaatwa kwefulya n'akutta nga bweri enkola y'abasajja abaakabalo. Omukulembeze ngenda kusaba okope olumu ku lunyiriri ku bikolwa FDC byakola okwetawuluzaako omukyala Betty Namisango Kamya Turyomwe bwe yamufukula nga nina bugisi mufungize era olwamufuutula ebibooziboozi byatambula ku TV ne ku social media ne mu kibiina ne kisetuli nga ne kivaawo anti bye baasindika enkwezi ng'endala. Ngenda kusaba n'obumbi Mr. President otuyambe otugobere mpuuga officially mu kibiina kya National Platform ebisigadde obitulekere wisha ruhando. If you are to change this nation we need action. We don't tolerate nonsense. If we are to remove the dictator we must get lead of all his agents within a national platform with immediate effect. Omusajja agenda ku TV n'atandika okujulonga n'alaga nti ye amateeka g'ekibiina agamanyi era alina obuyinza kati ate nga amateeka gafuga mwenna nawe gakufugiramu ate nga gw'olina power gw'olina amaanyi. Mukama wange nkusaba bwe tuba bakuggyako Museveni n'okulaga ensi nti tuli example fumbula masasi mpuga nsamba genda bugisi mufungize ebisigadde tujja birongoosa nga FDC bwe yagwa Betty Namisango Kamya ebisigadde ne babitereeza. Tukooye omuvubuka ono ogenda ku TV ng'ayambadde ekifaananyi kya Nupu ng'ate avuma Nupu. Tukooye omuvubuka ono okozesa ssente za state ng'agulirira abaana ate bakuteeke wansi n'okuteeka wansi kibiina. But what about Jacob Museveni? Let us get rid of all Museveni's agents. Mpuga nga yasoka na akabinjake. Ye, unganina mujisimu fungi ze mugobe chiba chive. With or without Mpuga, Nupu is there. Nupu is people, not individuals. Nchita, Mr. President, with or without Mpuga, Nupu is there because Nupu is people, not Mpuga and his group. Kabere mwona dini nga yambadde sekapulayi obe minagiro jonda na kubile simbo sima yu chimtupu. You don't need Mpuga. Tomo etaga. Ne Uganda te etaga Mpuga. Familia mwe etaga. Na kabinja kaba sajja. Tetube etaga. Tu etaga change by all means. Tufiridwa ulamu wa firo wa sajja. Abana bali makumiro wa sajja. Abana bati wala wa sajja. Bibabali ya moru kune bagana change ukuchuka. Kubanga twaina plan ya countrywide demonstration within 2 days. Nga government ye good day. Abasajja benyini bali ya sente bali mesa. Tetuina chetu betaza. Tetuina chetu betaza. Bonga wa planning ukuta. Na wa planning ubadja wa mabenga baba. Ubadja uchuwende. Kubanga wa planning ukuta. Seka waka weyo leka kurume ntumbwe. In this particular moment, we don't need any experienced politician. Those are fools. Fools grow more than normal people. Abasiru wakula mango kusinga bantu wabuli jo. Tukoye, tukoye. Mr. President, nina kusama. Genda komo, bimuku bikolwa. Retired Colonel Kizza byakola.
okugoba omusajja okugera omukyala beto tuliyo mwenna misango kamya n'atereera waayitawo ennaku mmeka ng'agenze ali wa Museveni n'akabinja kaabwe. So byebyo byenjagadde okwogera ku musajja oyo n'akabinja kubanga bo bagufudde mugano ajja ku TV tayogera ku kizibu ayogera ku bitabula nabisaanyaawo nakuteeka wansi manyi ayogera omu amagamaga kiseera bisinga saagala sisala mugambo olyaga nti asala mugambo nga tewali bujulizi. Mukulu ono byabadde ku Natasha Broadcasting Service ayina ebigo byayogedde nasinga nambadde kumpi nadde ngenda mukubirawo ye nabadde ngenda mukubirawo yayogedde bw'ati nakugamba olaba ng'omuntu ayogera ng'asimba mumanyi otayatula kamwa kano mmanya nti oyo waakabano. Bw'olaba omuntu ng'ayogeza mitaafu mmanya nti oyo waakabano. Bw'olaba omuntu ng'akoze omusango nga n'omuziba asobola okumanya nti ono mubbi n'agajje si mubbi munnange totegananga dduka ku lw'obulamu bwo. Mukulu ono yayogedde bw'ati. Some people are saying ave mukintu kyabanne akola ebibye kyabaani wulira kya Bobby. Well, then you're telling it's as though you're saying Bobby is building a small local thing Azimba Kantoke. He's never implied it to me the Azimba Kantoke. The impression I get from him is that commonly and together we're building an organization. Okay? If I ever discover that that's not the intention, then I'll have to... So reality hasn't hit you yet that this is his vehicle, it's his thing. If it's your thing, it will collapse on your back. And I am yet to hear fit from him that actually all the energy, all the time he's expending is building a small thing for himself. And I'm helping him not to do that because it is fatal. Is the party? I don't know how they're built. If I see one being set up and I construe it as one, I'll be one to lead the dismantling of that cult. Any other question? He will dismantle that cult. He will dismantle that cult. Ekigambo dismantle mukimanyi kiri mu luzungu kitegeeza okwonoona oba okusaanyaawo. Kiringa nolaba TV n'ekunyiiza ebadde ya kaladi ngeraga black and white yujjemu omuzira n'okwatibwa obusunga byoyagala okula bikumira bakuba n'ogiwayuwawo kati kyeyagambye ekyo yajja kikuba akiyuwe. So bw'owulira omusajja eyita ow'ekitiibwa nga nababuulira dda ebigendererwa by'abasajja bano nabaga omuntu yenna bw'omukwatira mu kizibu mukimu mu musango ne yeefuula tannazza ku musanga ate naba omukambwe ennyo okusinga gwe gwaguzizaako teweetaaga kusaba Katonda kuwa buvumu mujjawo oba mukola ky'oyagala. No, y'ensonga lwaki ababbi abagezi babba ne bamukwatira mu kituli. Omubbi asobola okufuuka miraga nti taata siyamba nabadde nnonyeza baana mmere gwe mulundi gwakusoosa okubba nababbi emirundi mulundi gwakusoosa okubba nkusaba nti bw'onsonyiwa omulundi guno sigenda kuddamu kubba. Oyo mubbi omugezi era akaaba n'amaziga ayinza n'okukomba ebigere n'agamuneetaasa mbadde nzibira baana gwe mulundi ogusoose naye bw'okwata omubbi n'akugamba badde ogenda kukola kimpozi katolo nkubbye nnyo gwe gwe basoose okubba ye ng'oleekaana nnyo ogenda kunkola ki nejjukira ayogera ebyo abbye bintu byalina ennagoyo mu ngalo kati y'omwami oyo. He will dismantle the party. Bwe yali mu church ku misa y'amazuukira yagamba bwe kinaagaana omufu tujja mutta era tujja babulewo tunaaziika omufu njera mwegendezenye ebigambo by'abasajja bano byeboogera babitegeeza omuntu ataswala mubi nnyo ateze zimu ku kkolite z'akabano nga Yoseri mukulu waabwe bw'ataswala nabano tebaswala balina ka resistance. That's the common element of akabano group. Omusajja omuganda yenna mukoweyombeko bw'omugamba ekintu agamba public enendaba etya
ne family yangi newe ne yomu sajja bamukwata ready handed nga akawala akajjemu akali yako kukali bweru ke karakasa ne muko musajja ali bweru ne muko musajja ali bwerere bali mu lodge na gamba it was politically motivated nze it wasn't me omuvangako bamukwata ready handed ne muko musajja nga akali yako kukyechanga akali yako kaddenu kaddiri nga ne muko musajja ali bwerere mu lodge Bamanda Yagamba, it wasn't me. In fact, it was politically motivated. Kati Chicho was so with them. Mr. President, the dice is yours. You have the cup, you have the dice, you have the board, you knew your numbers. Shake the dice, pour down on the board. You get all the numbers you need to finish that game. How of the devil. Okumanya ensi zako wababi n'abali b'enguzi. Okumanya ensi zaako wabali b'enguzi n'ababbi kubanga obuli bw'enguzi obeera butemu mu ggwanga erya Vietnam baliyo omukyala yalikombye obufuzi nabba ssereza mu musolo bukadde nga biliyoni ana munyeeza ddoola mu by'okubuzaabira bamugambye kkooti yamusalidde afe yono wano afe bamubamanda afe wuyo The court in Vietnam has sentenced a wealthy property developer to death for defrauding a bank of billions of dollars. 67-year-old Truong My Lan was found guilty of embezzlement, bribing state officials and violating bank lending regulations after she used her hidden ownership of the Saigon Commercial Bank to channel $44 billion of loans to her own companies. It's been described as one of the greatest bank frauds in history. Kati Joe musetteserezo egwanga mchara naba tulege nalongo sologe kya nita amonge bebadde batesa omwami thodo sechikubo msajjo Museveni sideyo mukukutivu yagambye tuteseza bingi na ye ensonga ze tuteseze munga teziguka Twateesa ne tuwogera ku nsonga y'okwogera ku buli bw'enguzi obuli mu gavu mu buli mu parliament ne ssente eziyisibwe zitali mu mateeka. Omanyi omukyala Nalongo Surrogate ebigo bye yayogedde. Nabagamba omukyala ono psychopass ne muwakana nabagamba omukyala ono psychopass ne muwakana psychopass ye muntu omulalu nga yavaako. Nabaga omukyala ono psychopass mulalu lwakuba nga tebanna kizuula buuza magogo ayinza okuba nga yamumanya asula naye mubuliri naye ono omukyala psychopass uliba yayogedde nga mukulu Serious Sekikubo amukazi amugamba nti kubanga jjukira ye problem causer w'enguzi mu parliament n'ebitongole bya gavumenti jjo senyo yamuteekako tabo ne baleta diversion bichibichibichibichibichi nakatabaleta diversion Naye omusajja amugambye lwaki muzija ku nsonga zino. Uliya byamuzibigabi buliye bulizi. Sekikubo abadde akyalumiriza engeri parliament gyeri buddamu ensimbi y'omusolo wa ate Beatrice anywa. No. So kuleka aka Beatrice anya otujjawo. Aka Beatrice anya soko kaleke ndeeta kano. Ka Beatrice anya soko kaleke tujjawo. Musoka mukalika kutujja amusoka musonyo kano kasoke mbaze mbadamu kana kono mushala nga avuma Sekikubo You speak whatever nonsense you want to speak Yeah I have sense I can assure you You speak No I have sense There's no doubt about that Chair When and where is the person you're speaking to When a member kasoke nkaze yoko katono You speak whatever nonsense you want to speak Protocol wise, a member of parliament, wa mukiso wa parliament, I know who yinza
okwogera okukiikirira abantu be kubanga baamusindika. Anita Among toyina buyinza kwa choosing na kufumba mukulembeze w'abantu noga yongere byakasasiro byagala okwogera kubanga oli akugambye nti wache ensonga ezina makulu ez'okulyankozi bamuganyo zogerako gwe n'osindika abayaye bavumese kikubo noga se kikubo aleme kwogera kubanga okimeba kuba goal. Anita Among toli wache talonga gobolooza oyambala kanika akozera kubanga oyambala gistring ngato kya yambala Mothers Union oliye suwani ye mereki emu atabere sumu jakuwa tushagina na munsonga oja kuyika windows n'ebintu byokule kukuzanyira kugwanga muli aserezo muwo musoronga abana Uganda bali mukukwe kukwe kwelya nkute sawa zino ngoti 97 kulembeze tolina powers video za kadaga jezili za second jezili nga respecting abakulembeze banne just oyina ka office ka speaker to conduct or to lead those people through those to lead those people through those sessions nti kubanga buli kintu kyona kibirako omuntu asolo chiku you are just a leader to lead sessions za parliament buli muntu aleme kuogera nsonga tezili tezimanyikidwa kuna muntu kubera controller but apart from that you are nothing. Oyambale mpale mula like others. Oye suwani mula like nekwe soji food denti you. You are over the space. Otuko gase nchukumu kia yogere nonsense. That is a parliament. Webo gere nesongezi mbaba na Uganda. Kakade muka uli le. You speak whatever nonsense you want to speak. Yeah. I have sense, I can assure you. You speak. No, I have sense. There's no doubt about that. Chair, when a member rises to tarnish the only asset I have in life, my reputation on the floor of this house, and you are presiding over, and you don't call a member to substantiate. You first. Where away are the honorable Sechuo, first wait. The person who raised the issue, where is the person? Sigenda kuzanya ka video kamera ko. Olwale sensonga zino omuchao na settinga na IP ebintu byekisiru mu byaiti demo ebintu byekisiru. Omanyinda bagamba dda parliament eyo dancing hall. Ebikolo ebira mu byakoye kwaniramu na kwe ujja biwojjo. Kyovula bane toilet za kantini ya parliament oba toilet za parliament zimu wagabira mu kondo. Ekyo kibuze MP omukwano gwajja kolya. Kantini ni toilet za papali ya medizili mu kondom. Buza MP wa jaga do mbibi ya wila bitufu. Bewa mtade kuchikari hilo. Na ita mama mabitha beti ya yuwe ya salam na mbibu chikazu bacha hawa chitia. Omokazu mbibu ya msibu ya gambi. Yaga, ka yu wachinji ugila nga bibi nuwa. Saga na mwenyege, ya gambi wati. Mpali ya menti yafu, ya gambi wati. Sechukua bada chalumiri zengeri parliament jedi vudamu nsimbi omusoro ate Beatrice Anywa miniso mbezo utonde kwensi ayagala parliament etele wabachala saloni ku parliament wanasoro kukole langako ngabavudu mjimu okole mibili. Thinking great honorable speaker that we make this gym more friendly in our new building probably for the sake of ladies we could have a saloon also established. Kino chidi idawaka bachalo kwe mulu kunyange mviliza abwebwe suso kono nekanga baba mduiro ku parlamenti. Kanso kia kukumie kao. Bameba parlamenti ya bachala. Kuvadinga parlamenti mojifura ya kori na mduiro. Ere mviliza mweziti kukadi mutuko kufuna saruni baba kori mvili. Echikula kisobola kutinkula envili cha kwegadanga na kujja biwojjolo katuguyara kungamba otya musa babakolere osaluni ku parliament babatereko gym the end of it babatereko ne wokuumulira mutugambe muti parliament mwajifula dancing hall batekeko loji necho chigwe kubanga nacho proposal. At the end of this video Anita Among yagamba gira take on the resting rooms mkubuza mukyala mabira kuvadinga ove uwo munju uyo noja abasingo unji muli ba member ba jimwe zenja uro kwetu ula constituency za mwe
parliament ya fuka dijimu oba mateka mu dijimu kubanga tuchimanyo parliament monsio na parliament zi parliament ngojeko kantini okubera mu tekatini balira mu mere tekirizi bwamu sme exercise jimu zibichibichibi mu haju ne mwe chichiki mutufu egwanga muri food deki parliament mujifure mulooji byokutesa mbiveko ne nebyoga mukikira abantu biveko tumukikira abantu bitu byakwepicha simple as that gutusubira kungamba bakubuza about corruption handshake milioni bitano noita onoitono mukazi Beatrice anywa mama mabira ashokage musima itwe taga saluni twetaga gym kuba tuvude visa fenga zitinkuze mukoze sanviri mu gym Beatrice anya mu gym gym mukoze sanviri kuvadi waliwo mu parliament yensiyo nanga lyo gym waliyo muzigi muumulira baba sindika kugenda kola mbibili na kola mviri mu parliament kaka bazanyi leka bwe ji sika gumiza ante kizimbe cha parliament HPA bino byonna byakusibwako we can have a salon we can have everything in the new building by the way you will have everything just be rest assured even when you want to rest you will always have a resting place you will be download the app on app mubere kushuwa diyo chizimbe chipia moja kubera mujimu saluni ne wokumule nenga yogere byokumule na tuna byakumula byerere yenyini abyogeda wadda shuwale sa tuna byakumula byerere kuba she is no more there ne wayogeranga atunlange byokumula yekenyini kenyini yes speaker atunlange byokumula era gambye I rest assure you at the end of the day I'm assuring you we shall even having restrooms iranga leya tumulange byokumu kubanga ya singo tegera that is Uganda for you kiti cha parliament yuloji yuloji abata kaudde kan kwadile mundu ogusemba yo mujja kutia kali wako yangu wanawe tugenda bantu baagala kuvoa kali wake kana aka kana wana mke ulileko kwa bada chalumirize ngiri parliament jedi budamu nsimbi yomusoro ate Beatrice anywa miniso mbezo utonde kwensi ayagala parliament etere wabachala saluni ku parliament iyo banasoro kwakolerangako ngabavudde mujimo okukola emibiri thinking great honorable speaker that we make this gym more friendly in our new building probably for the sake of ladies we could have a salon also established kino chidida waka bachalo kwe mulukunyange mviri za webo isuso kono nekanga baba mduiro ku parliamenti speaker gumiza anti chizimbe cha parliament HPA binobyo nabia kusibu wako we can have a salon we can have everything yes in the new building by the way you will have everything okay just be rest assured yes even when you want to rest you will always have a resting place waji mama download the app on App Store or Google Play Store now. Uganda zaabu nga sigo musima. Na yasinga mosisajja nakazinga kakantu akunga temuli bantu baffe bategeera basigadde munene muzikirira muli. Itumanti yo generation eweddewo. Kisananga yosiri mwali ne geneti yine muhozi ne bandi na kalinga abategera bafete bazze musina jona pake chizuko mu mutubateka mu history ndio parliament ya basegu yevuddewo itumani mu vuddewo kinatuntu chiwona kati
Awo nawo mutegedde obulungi nnyo. Kati njera tugende ku nsonga endala. Ekisokera ddala, njera tegeza munnabanna Uganda, mubeere very very careful nnyo naddala ku bintu ebitandise okukolebwa ekitongole oba essiga eddamuzi mu gavumenti ya USA. Nabagaffe buli kimu tukyekengera, ate tugenda okyekengera gye kikomekkereza nga kituufu. Essiga eddamuzi lyagambye nti ligenda teekawo olusirika ku kisaawe Kololo mwe ligenda okuyitira abantu bonna abeemulugunya ku nsala y'abalamuzi abasalira emisango bubi, era mujje n'obujulizi bwammwe ku kisaawe Kololo bale kye bagenda bakolera. Nga bino biyinza okubeerawo kunoza ku mande jjanjaira kugaba muganda wange. Mu gavumenti ya Museveni sigaza obujulizi bwo, very soon gavumenti egenda kyuka. Togeza n'ogenda Kololo bwe simanyi ekitongole ekiramuzi kyayisa abantu bye basalira obw'emisango n'abalina obujulizi obutaatekebwa mu kkooti. Ojja kuba wakabugwayo nga tonatuuka ku Airtel House wali, obanga otuseewo bakunyiga ekiro. Togeza n'otwala engalabi yo, sigaza obujulizi bwo, oba kyapa kyo, oba ndagaano yo, oba omanyi omuntu gwe battanga alina obujulizi ng'aliwo, sigalira totagana genda. Mu gavumenti ya Museveni kwe bayita akanyeebwa super, ani gw'ogenda okuwako obujulizi obwasiga ne bataawa luli? Lwaki luli baabugaana? Mubeeremu amagezi abantu abakulu, mutegeere bulungi nsi gye mulimu, nkyankalamu. Kola abasajja tebaagaleka bujulizi mabega. Kati judicial eba yagambye mugende abeemulugunya ku balamuzi, gw'ogendewo omulugunya ku munyamuzi nti yakusalira bubi ng'olina obujulizi gwe? Ekyo nakyo nkimanyi sigenda kirwako. Alright, awo nawo tuvuddewo. Kati omukulu Simon Mebashaija ne bannayuganda mwenna, njagala mwebereremu mutwale obuvunaanyizibwa. Lwaki? Abaganda tugamba nti eyali alumiddwa ku musota bwalaba muguwa abuuka. Ebintu bingi bye mulabye ne muganya okutegera simanyi lwaki. Abantu bangi mu Uganda abattiddwa, abasisi ne basibwa amayisa. Ompuliza bulungi nnyo. Eno gye babayiseeko okuwa obujulizi bagiyise judicial, bagiyise ennaku z'omwezi ndinaku. Whatever it is, naye nga kya mande, gwe tofaayo, togenda, sigala ewaka. Tuwaye bujulizi. Abantu bangi bazize emisango, naye abasinga obungi mujjukira omusajja gwe bayita Kanyamunyo bwe yatta omwami gwe bayita Kenneth Akena, gwe yakuba amasasi ng'eseeraba nga n'obujulizi bwe buli. Ono Kanyamunyo alina oluganda ku Winnie Byanyima. Winnie Byanyima biba Museveni. Newe gaya asaabinze emyaka esatu n'ekitundu ne bamuta. Naye I'm not sure nti ono omusajja abadde mukomera. No, abadde abadde mukomera. I'm not sure nti abadde mukomera. Wali basobola okulagalira mutute mukomera olwegunaava mu motoka lwalina okudda mu kkooti, lwalina okujja mu kkomera bamuleete. Noza mukitegedde kubanga bamutadde olwali mu kumuta, era for the first time boogedde ne boogera ebigambo byabwe mbu simanyi abadde hambo nnyo. Gw'oyinza okuŋŋaa nti ono Kanyamunyo abadde mu kkomera eruzira. Oyo nti abadde mu kkomera eruzira. Oyo oyo nti abadde mu kkomera eruzira oyo. Ekyo nga tukimaze. Mu kino ekifaananyi yagenda okwetondera famire y'omugenzi mu mambuka ng'agyetondera olw'ekikolwa kye yakola. Amateeka tegaliiko nti gundi yeetondedde famire ya gundi. No, etteeka bwe liba tteeka, buli omu limukwata ebyokugenda okwetonda tekirina we kikwatagana n'ekibonerezo kibalina kuwa muntu. Naye omwami ono mu kifaananyi kino
yagenda wanonga yagenze mba elders mu Northern Uganda mbo kweto ndiro omuntu kweto nda family ya bantu ingeri yatta kweto nda family yomugenzi yatta awo ngagenze kwetonda kati basibo ne banyamanyera bajukiza etteka bali somanti omuntu ya so muntu aina kusiwa maisa oba aina kutibwa whenever wanogera ne wetonde mirundi jo na kiba kitegezo mara bisera kubanga that means you've confessed that you killed someone. The moment you confess that you killed someone, that means you're not going to be maisa or kutibwa. So, rokuwa njano family yamu seven. Baza nyomo zanyo guawe. Mpaka lebata deka ya monyo na afuruma. Mbwasa vinze miyake satu nechitolu. Aba deye isa volonji. Ne remember, kena tagenda kuda ya fa. Na yono ya afurumi. Nenga ata afurumi de miyake satu nechitolu. Njera kubuza. Mwabanda Uganda eba chasaga ambiza simanyi enare. Nenga chivina chavanyalu wanda bajokuwa mbeguanga. Mufuni ya murudawa. Musajja mukuru katoka jibiwe Masaka naba labanji nya baganda naba nyoroje bali banji nyo abasibwa maisha olobisanga gitali mitufu bo mukomera bakuba mayinja basiba bakuba banabwe batta bantu mukomera abatasubula kuwa bapad basubula kuwa kibonezo kitono kuba deva mukiki kubanga nobujuzo busibya katoka juri tebuli wakayihula ya ufojinga olokuba anti bafuna butakanya mu business nga musajja katoka jibiwe yasubule bintu bi nyanu siba kukubanti ya sadaka kakana akatema saka which wasn't true nyomo siba katibu changa ba siba kajwe miyake meka onugo baka siba jori ya juzi wanujui out of the wall katugende insome saba antubange banyabo deba sebo abadangidano wa mbeje basaba deba ndava na bazana baka baka ngera soka somesa abantu watasu la kufuna kumanya kunsonga za kabaka na baka baka nazi kuno saba sajja kabaka bwachari waka soja tavunanyi zibwa kubanawe abalangida na mambeja tavunanyi zibwa ku mchalawe tavunanyi zibwa kukatekiro wabailao abataka abavunanyi zibwa kukubailao kwa saba sajja kabaka na wabachade waka soja banga mkosefu abataka banu kuekuli wanu kuli omutaka kasuju lubinga Kasujuru binga ya akuranga omukwa asaganya wa akabinja kona akakwa asaganya kukujia njaba nembera yobula mba sarasajja kabaka muruzungu baita koneta. Jajafe kasujuru binga. Kasujuru binga ebigambo yava muye mchimanyari Kampala atude. Echo chimu. Kuwela kwa jajafe kaira gajure. Kaira gajure, maiga ya mugoba dare ya gada na umota. Kaira gajure, omulimu kwe, kwekutaa mbuza saba sajia kabaka. Omutu usawo na, wagendo kufuna, ukuja njabwa, unda wabaraze. Kajaja fe, kaira gajure, akulie chikache mbogo, walie Kampala atude. Eotuli munono, jaja fe mugema owenchima, na ya ino kubeira omu kubataka awa udabuda nukulewa saba sajja kabaka alika Kampala atude kuliko jajja fomutaka kasujja owengeye na ya alika Kampala atude kuliko jajja fomutasingwa jajja fomutasingwa nabagi ole mikolo je mingi sija jogira na ye alika Kampala atude kati gowe na aje yonga bakubuza buzababuze abataka bano we menye bonna ani eyagenda de saba sajja kabaka era ni arabia saba sajja kabaka kati okulya nokombe sowani kokono abaganda nabagalizo buganda babuza na ye lwachi mama nabagereka ate si arabia saba sajja kabaka kati kando kuvile ku ntono otegere bulungi nyo munange ebiro byerabira ate ebiite shiro me kabaka yetika mumyaka bufukunya ejise wabera okko emberebezi wane wavo kulina okombeswa nokutegera rachi nabagere kata sofita sta sembirira kabaka kiri wechite muluzungu waluwo ekigambo kibaita self interest okweyagaliza mu Luganda mu bisere bikadde mu bwakabaka bonno bwensi yonna si wa Buganda abalangira n'abambejja beko bananga okutta bakabaka
Neba naba gere kwa waba queen beta banga mukuta bakabaka ngaba ine chigendu rechabana babebagala okusikira namulondo bentebezo oba munfuna naba langira benyini betanga ngaba lwanire entebeyo ekyo nacho mukimanyi bulungi ne mu filimu zimula mukira bulungi nyo kati mu byafa bya Buganda emyaka kafukunya emabega abazana babiri amanya ngenda gasirikira o nengera kogera ko ngenda kogera ko muzano mukubanga omucho ngenda kyogera mukitegere omuzano om oba muchara wakabako om oba basaka bako om yalina abana be nenga omwana omukubbo kubobwa ayagala nga ayagala asikire namulondo ekitali mundoza sabasajja kabaka oba yasaka bako oyo oba ekitali mulori olulangira omuzano yekobana ne batasa basajja kabaka olokubana sabasajja kabaka yali mu mbeera era yemu ngeri ku kabaka radi mwenda mutebi wokubiri na mutebekobana okutta ne bekobana omule bataka kabaka ora self interest yaga omwana we akolechi asigale ku namulondo yensongo lwacho okuvulu ennono yachuka obutakkiriza mukyala wa kabaka yenna kwesembereza kabaka wali na dalanga mukosefu obanga achadde wakasujja yensonga lwaki ne Sylvia najjina luswata takkirizibwa kujjanja basabasajja kabaka mufunye bulungi nnyo abalangira nabo tubakiza kusembera sabasajja kabaka mu mbeera gyalimu olw'ensonga ati nabo basobola okukola ekikolwa kyekimu okumuggyawo nga balina self interest abambejja basobola okukola ekikolwa kyekimu nga balina mwannyinaabwe gwe balwanirira ofuuke kabaka ennono n'esalawo n'egamba nti aa abataka bano ABCD be mbamenyedde wammanga mu bukulembeze bwabwe ne buteekebwawo okutwala obuvunaanyizibwa kikumi ku kikumi okulabirira sabasajja kabaka obanga akyadde wakasujja era bavunaanyizibwa okwogera okulabirira n'okumanya sabasajja kabaka abadde atya era akomekkereza atya kati mwena abadde babuuza nti ate nabagereka kyava mabega mabega eri nga ba kyala bakabaka beetabanga mukutta basekabaka olw'ebigendererwa byabwe ebyobujja nga balaba nti bandiyagadde abaana babe bazaala basikire namulondo yensonga lwaki we wava okuba nti n'abagereka takkirizibwa kujjanjaba sabasajja kabaka kati mwene basindise simanyi ono mondo bigo bibombola simanya nyaani bonna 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 ne mayike waako mwenna kyotasobola kunyonnyola baganda naye ng'ate oli katikkiro wasanya kawo kya sipita mayigaga mulengeja kitegeeza nze nkyabali maaso ate nga nkyabalengeza mpaka lwetunaabatuusa kati basibo ne bannyabo mazo bategeeza embeera maama waffe Sylvia najjinda gy'alimu ewumbe ekyassanga lya mbogo mba nnyonnyodde abataka bavunaanyizibwa ku bulamu bwa ssabasajja kabaka bonna bali Kampala kati gwe munnamawulire bloga YouTube anga tonajja kuvuma lumbuye tebannakuwa sente kubuzaabuza ggwanga genda obuuze bana abataka benkugambe bagenda kugamba lumbuye byakugamba bisukkane mu kuti kikumi bisukkane mu kutegeera kwammwe musiiseeko emirimu gyammwe kamba badirimu genda ononye omutaka Kasujju Lubinga genda ononye jajjaffe Kayira Gajuule genda ononye omutaka Mugema genda ononye omutaka Kasujja genda ononye omutaka Mugema ajja kukubuulira nti muzzukulu w'amazige lumbuyi byayogera byonna bituufu bisinga n'okutegeera kwammwe mwenna abaliwo mulyoke mudde ku social media kabaka alina famire alina baluganda alina bakonoonoo logologologo oluyaluzaani mukitegedde bulungi nnyo nga tonnavuma lumbuye ne mayiga kennyini akimanyi lwakuba nti wakaba n'obira ebintu otabimanyira ayize biyige
ajize biyigira kati bwana sanze nali mukwata kitabu era mujja kulanga agati kati atitu sindi sono ate kati ono omutaka bwati kubanga atabimayi na ayiga biyige kati nkutegezeza lwaki nabagereka sivya najita sola kujanja bakabaka lwaki sangali amoto sola kubirako lwaki wasaje atasola kubirako lwaki sala kageta sola kubirako lwaki nabagereka sola kubirako lwaki David wasaje atasola kubirako lwaki mayigata sola kubirako enono yalonda ngemazo kwekengera kutemu bwalinga mukuta basekabaka negamba no abantu balina self interest katuchusemu ne bachusa autuvudo sagara tuwewo wasala bamalira budde. All right, what war Mayiga yapangisa company eziri eri bungereza company zezo zikola che tuita PR public relations n'okulongoosa erinnya ly'omuntu ku international level. Mulina omukyala omungereza oba mungereza gomulaba ennaku zino abeera nnyo masiro akuba ebifaananyi abiteeka ku social media ono agent wa kampuni ezo. Oyo omu ku ba agent ba kampuni mukyala mumulaba oyo naye nga toyayingiza buyingiza mu masiro ga bassekabaka oyo omu ku ba agent abakolera kampuni Mayiga yateekawo eyo kampuni kampuni gyeziri mu nsi yonna nga gwerinnya lyo liba lyaddugala bamuyita Martha Hoy bamuyita Martha Hoy oyo musasule ali ku sente za state kukola PR bamuyita Martha Hoy mutegedde bulungi nnyo oyo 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 kati omukyalo oyo ye kampuni Mayiga yawe nsimbi neyo seri okujja okukola kye bayita PR okutongoosa erinnya lya Mayiga erya Museveni ku nsonga z'Obwakabaka biki era ayingira olubiri ayingira amasiro ayingira Mengo n'awandiika akola buli kimu kyonna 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 bwe mba mutuusiza wasanyu musajja omunya okutandika okuleeta abasajja abazungu batandika okulongoosa erinnya lye bamukutte munyweze ole mutegedde za mutegedde bulungi nnyo so omukyalo mulaba ali nnyo bize ali Mengo ali Masule Kasubi ali Ludda Ludda omwagenda atuukawo ekyo nakyo mukitegedde kati pressure eriwo sawa zino omusajja mu kaseera kano Ssaabasajja Kabaka nga yakyadde waka bali mu kutunda amataka bali mu kutunda amataka nabaga katalekee waayise kaalugenze waliwo ettaka lye mulabe ku social media libadde boogerako ndoza bwe nabafunye obudde ku Sande nja bazanyira obutambi bwe mbadde benfunyeeko naye nga mutegedde amataka ge bali mu kutundako speed speed ge bali mu kutunda kati nsigaze dakiika bbiri nsigaze dakiika bbiri nve ku nsonga zino then tulyoke tugende ku nsonga eddako kati waliwo obubonero obwenkunala bwe mulina okutegeererako mu Abaganda nti ensi eri mbuzibu Ssekabaka Edward Frederick Muteesa w'11 1906 yalaga Abaganda akabonero nti Obuganda buli mu matigga tebwafaayo mutabani we Frederick Mutebi oba Kabaka wa Buganda aliko kati Ronald Muwenda Mutebi owookubiri era naye yabalaga kabone yokekamu mwagaano okubutegeera kasitassa emikono emabega wanulukumurenda nkaga wanobiri gumu ngabalaga obonero buno bwekika kino oyo yesa Edward Frederick Wangula Muteesa ono ye Mutebi ngabalaga obonero obulaga nti embeera mbi mu Buganda kati enjawulo wakati wa Kabaka n'abantu abalala Nana abira Kabaka teyawukana nnyo. Mwala ba mulubiri misinde juwedde omulangira Richard Ssemakookiro nga akola akabonero ke kamu. Kankabadde mu wano. Mwanyina Sangalyambogo yali musanyufu nnyo nga awubira ku bantu. N'agamba mwanyina owaayi waaki towubira ku bantu. Era nga anaabira Kabaka yagamba mama ky'osanyukira okimanyi era munnange yazabuza mikono mabega n'asirika video mwagira bakanji bazanyire wano emikono yagirika mabega jije emikono giri mabega musajja wattu
kankabadile mu nkazanya unodi gumu ye nga anawela kabaka ilala mbeda nga wili emikono yali nga jitade mabiga nga wala ze chifana nchi uleko tegele why kwa chito uvila kubadu ya mtu nabutu nalaga laba nono omulaba ya watu na vatanda na wanitumai chibi tumai vizibu nguo mtu waliko mpeo zaba jajave na ubonero emekono jari mabega bonga baku penkali wali mkola cha mekona ajitande mabega kubanga temusuba kukukole temusuba kusuba umonero uyumana mtu tandoza miaka 10 plus ni ya kulaze signs and symptoms walwe chitagata temwaso la kutegera kati era kanzi nembalage kifana cha jjajjawe ne cha kitawe mukoire elimu mukira bulungi nyo ono sekabaka mutesa ye jjajjawe ono ye kitawe era mu myaka obwaka ko berende bizibu za mutegedde bulungi nyo awo tuvuddewo kati abaganda mwenna mbakubira mulango takungula mubanje sabasajja kabaka wali temuzikiza temufwe press conference maigaja akoze bantu bameka basindise social media basa sude sede ku media lokola fetu ya bix tujja banyonyo bajja kutegera songa zino kati ngenda kolele da chika zigenda kubera 15 oluva nyuma ante esimu kati ekitongole ekibala kya ekibazi kya bantu kibaita Uganda Bureau of Statistics ekyagambe kigenda kubala banna Uganda mukye baliko consultant muri bulungi emirimu tugirabye naye nze ngamba e government yayo seri ekimpatira lyakoze de ekintu nekibira perfect kibangayo era nze nabadde ninga tekina kye kigenda kukyusa dokore ensonga bayisa sente baba letele gadget ngamfu tebasa sude sente tebalidde mmere so muri mutegwata andisira tewali kigenda maso na yego muna Uganda aliye njala kubuza kigamba kimu oliwa gamma tibagenda kubala abantu government yesobola okumanya obungi bw'abantu bategekere bagenda kutegekera kingi bali bategeseddi nze mbuza gomuna Uganda aliwa bakugenda bagenda kukola kitu kita census so okubala abantu government yesobola okubategekera ngabo yali etegeseddi banda Uganda nge bategekeddi mufune ku bwongo oina right okusigala wakaba kubale oina right egendo okunonya emmere olye kubanga government si egendo okulisa kubanga yalemwa ensonga rachi okubala abantu kukolebwa mu nsi bwe kumanya obungi bw'abantu ne government ezitegeera wezigenda okutekera tekera abantu baazo n'okumanya kiki zeetaaza mu Uganda nga bali bategekedde ki amalwaliro temuli ddagala abantu balaba kinga togena bowa ddagala Uganda tetuyina food reservatories wali mbere singa ogwayo kibambulira mugenda bowa mmere tewali tetuyina telekori ya mafuta amasomero gafa emisolo giyitiridde sukali mugula buwala buli kimu kyabuwala na kati bagenda kubala nga bagenda kutegekera kiki kye bagenda okutegekera era bakubala kukola ki babuuze mumbala kumugenda kuntegekera ki ngayo mwali mutegese ki era babapulaningira ki kati bavudde mu kubala abantu baba lengoye zolina wazigula ddi oyine enkoko mmeka oyine embaata mmeka oyine embuzi mmeka oyine emiyembe mmeka enyumba wagizimba otya sente wazijjawa oyina abantu e Bulaaya bakusindikira sente mmeka sente zijja zitya zikola zitya bwoba we basofuluto otya bwogende manja okwetaasa wetaasa otya sort of questions zibabuuza kati ate wavudde wabudde ku munyoro muganda kaaseke kubanga kambazanyire mu kubana abakoze emirimu nga gibalemeredde njoke mbazanyire ne voice note wala mutegere nyoro mu match nje division match nje west batu wade tabu zileno aba uboshi naete sikola tokuli tata je batu wade sete za pesa training ate bagala tugenda mu field tukole tugenda kubera batuli achi batu wade sete za pesa za training azituwa tuwanye bamre eh bina abana abasajja tubale sibaka sarekete chakulya tubiwa na abantu bagande batulinda ku miryango bali eyo ne batiya mani batiya
n'amaani baffe ab'ebitundu tebalina gye bakozeewo bonna bonna batunula butunuzi batuwadde obusawo buno bwolaba mbune tugenda tukoda kisinga esensas omuntu agalayingira otyakakagomunda ofaanana bwoti ng'ofaanana bwoti kati ngena mugamba nkolawa kyekiraga nti ndi mu sensas kale katubiteeke mu byagala na bano nabo baabaddeyo eyo ebiri kumi ekikimanyisa esemikuba emitwalo makumi abiri so nabwekite tuwangire tugenda kukora nitusaba sente zibakenera omutwalo gungumo gwakutwereza omuntu okozese transport n'orugo waawe osigere yeeka buli barakiro noijaano noija buli barakiro kukora noija kutraining omutwalo gumu ngenda kunyamba i transport oto twangire kimu tugenda kubigiriza ntwara batwereza sente zaitu enziitire emitwalo ebiri bosi muwulidde Uganda Bureau of Statistics muwulidde bulungi nnyo na bano baabano ndyoke nveewo wano. Uganda zabu nga sigwa omusima sebo akulira ekitongole kya Uganda National Bureau of Statistics genda obala abantu tebaagala kubanyonyola baagala bakwoyo genda webalira abantu Uganda ogiraga muno nga wulira es ogamba otya mukwana omunye ticha lumbuye leero konsumenti oli bulungi amawuli gembadde njagala okuwa leero agali ewaffe eno wakuba wajja n'okuba amafuta ga Starbex noyogera bananyini baago kati batandise okukyusa Starbex bazifudde amannya amalala bazikyusa ekyokulala
leero bali eno fe babala abantu naye embajyabamu abantu tukitegedde bajja waka ne bakubuuza amannyago gyoyina oyina engoye emmeka simanya munju oyinamu tivi oyinamu entebe beekana zitya oyinayo poloti nakubuuza oyinayo omuntu akuza sente okuva ebweru okubuuza buli kyabaga kyo kyolina naye kati twebuuza abantu ababalo wabantu ekyo ekyo bakibuuzisa abantu ebyobaga bye balina bagenda bakubuuza ebyobaga byolina nebakubuuza buli kyolina bakikubuuza naye kati twebuuza baba babala bagenda kubeera nga kiki miningamu ekyo balina kala tunule mu nsonga ezo abantu bange ozitusa ozitegeeza abannayuganda ebalinnyo balyedda kale wa Luganda kati awo tuvudde tugenda ku lwawo nabagamba eryokanga netunja ntulabe ensisa bwe zenkana emyoyo ku lwokutaano ku lwokusa nabagamba tembeera surprised nnyo ng'omukyala Namisango Tulyomwe Kamya bamulagidde atandike okunoonyereza ku supiika ku supiika Nalongo surrogate Anita Amongi. Wetuogerere sawa zino yoseriti bahaburwa rutabaisula matabane wa karekezi sireta mzeze densanga wisibe na nyine kabuyonje etambula. Aragide IGG the inspector okunonyereza ku mchara Nalongo surrogate Anita Amongi mchara magogo na nyine bizigo Carolite. Anyonyole ensimbi zaalina n'obuyinza n'ebintu ebyakwatidde mu mawanga ge Bulaya gye yabijja kale nno nga bwe nabagambye nti ebyange mbyogera kate ng'omusiza Gresia ningenda kulirako bantu bange kyandibanga Nalongo surrogate gambugumye era ne waali gamotokota nga bwe nabagambyange mbikwata mpola Nalongo nkutumiddeko munnango ojja kuba kulungi tofaayo tubagamba nti Museveni ye talina mukwano gwe nga muloza tusaaga kati basindise Bet Namisango Kamyogendo muyinza oga nti omusajja asaaga byogera tabimanya ebbaluwa yeeno ebbaluwa yiyo siga nti bigambo byange ebbaluwa yiyo eragira IGG kaliisoliiso wa gavumenti atandika okunoonyereza ku Nalongo Anita Sadolini surrogate kabaka tekawedde mu ddaka akagoba kabaka awedde mudda kati nsigaze eddakiika zigenda kubeera ttaano ntereba na Uganda amasimu buli omu atokomoke omugambo gwe mwambuziza lwaki saayogedde ku basobozi lwaki wasirise bannyabo ne bassebwa abadde bangoberera vidiyo gye ziri ku YouTube yange sizijjaayo buli kimu kye nagamba basobozi bwe kyabadde muba mumbanjaki nabagamba yose itaina kyaba agaza era temwina kimugenda kufuna mune mugana okutegeera era ne musituka ne mugende kololo wano ne mulya ne munywa ne muloota ne mufuluuta ne mukumuula omukka naye bye mwalidde kati sina kyengera bagabe ekigambo kiri ekyo kyambo kimu bwoba omanyi nga wakwata ssente zo n'otandika business sente zizo capital wosi wa Museveni. Museveni ya kwetaga kimusolo. Mego otamanyi gyakutwala bwe kugenda kukola. Kati gw'okusanya capital ngo omulaba. Ng'ate omusajja ge tina kyakwetaza kikyo bw'otegeera. Gwe mukama wa Museveni. Nira bisajja ba era bivuddewo bivudde mu Museveni mwakoze nsobi mukambo le mugamba sebo. Mu mateeka omukulembeze yenna yenna agambibwako. Kubanga kimulina okusooka okumanya nti Museveni is a servant of all Ugandans. Ni wankubadde ye aloza mugenda mtu olanga katondera muti Museveni servant mukozi wa bana Uganda servant wa bana Uganda bide bigaba byogera ndiwulira mabasuzi yes I will say that I am their servant I'm not a servant of anybody I am a freedom fighter that's what I do what I do I don't do it because that I'm your servant. I'm not your servant. I am just a freedom fighter. I'm fighting for myself, for my beliefs. That's how I come in. See, ya kamarayo.
Kati omusubuzomu eyagenze leba muwa amazzi nanywa bino byayogedde mmale nkubuulire lwaki mujja kufa nnyo. Ono Kabanda yayogedde bw'ati. Nayogedde nga nkozesa amaanyi mangi, obumalirivu n'obusungu. N'entuuyana nga bw'ondaba. Omwami eyambadde wano ye muwabuzi wa Pulezidenti Museveni ku Valley Addition. N'agezaako okumpa amazzi emirundi ebiri nga ngagoba. Nannemerako, n'angamba amazzi matuufu ganywe, tukulaba oli emotional. Amazzi ago ne nganywa naye nga mmaze kulagira abasuubuzi bonna nti amazzi nganywedde n'agampadde wuuno. Kati essaawa eno ŋŋenda ku medical check-up. Naye ebinaavaayo byonna nze nkubiriza abasuubuzi bonna bonna kwebeereramu. Nze nkakasa nti IFRIS eyina okufuluma amaduuka era twagigobye. Kati embuulirire tefa yonna. Kati mukulu ng'oyagala okumanya nti mwenna eyanywedde soda eyalidde omuceere ne mwebaka ne mufuluuta ebyafaayo byo okuggyako nga mulina mulina emputu temuwulye wa Museveni tebaliyayo kintu. Ono ye Ssaabakessi akyasinze okukettera Museveni mu Uganda mu byafaayo bamuyita David Sejjusa oba jeno timyefunza ng'akubuuya eno vidiyo nkaddemuko. Tubajja tubagere gavumenti wa Museveni tebali yalitala kyakwagaza ono David Tiniyefunza ng'akugamba. He thinks he can't go. Of course Mr. Museveni will go. It's no doubt about it. Because Mr. Museveni was brought by the people. Mr. Museveni, when you hear he went with 27 guns, he didn't have the power. He was housed by the civilian population. We were eating raw corn. When both the soldiers would pass, we would cover ourselves with the dried banana leaves, a sanja. This is how weak Mr. Museveni was. This means Uganda can heal. NRM itself needs salvation. The battles they have inside, I was inside there. We are more frightened than you people who are outside. Uh-huh. When we are in NRM in that army. Uh-huh. I spent 5 years in that army, I could never eat in a hotel. Yes. I could never attend a function and take a sword. Because I feared prison, poison. MPs don't eat in their canteen. No. People don't drink water, even when they go to these big men's function. Everybody carries his small water in his jacket. This is the country we are living in. Even ministers, when they are called for state, for country, you come and you tell us everything is okay. It is okay. It is okay. When the member of the high command, when we are going to meet everybody, packs a chapati in the pocket. From Brusa. It means there is a serious problem in the country. It means there is a serious problem, which we need to resolve. But people do not understand that. They think if the people, we who are inside the earth, inside the cabinet, inside the parliament, can you trust each other? You cannot serve me tea and I take it. Forget about other things. Then how can you build a country now? Labeko banyina zibabiri nga bali muwake muddukala basa afe twali dere tumala okulya ne tuweba kale tuzukuka bagenze suma ifreeze simanyo musoro ye fenga de tuli wone kitibwa kya buganda twachi wulide nga basanyufu bayina simayo zino ku matu wa gulumama nera okay no problem munsi fenera tusobola kuloza chechimu kitusobola kwekengera chechimu ate eri abali ku level yokulya emmere nga ekimusanyu nga kyali da kimanyi. Congratulations. Twali de mmere fene tuli amatoke ne tuli omuchene tuli enkoko gye bayita last supper. Ono ye Ssaabakessi ba architecture ba spy network mu Uganda. Ya design ngo kuwa obutwa okwata obadia okuba obukumbi okusetting accident okuba abantu amasasi okubali ingiriza okubakola ki byonna ono yabikola. Kati yabikubulya kati govude musime bampadde amazani gwe minister wana naba nyamulenga nywa amazi. Aa kisanja yenyini yanyode ku mazza ago. You were thirsty oga kisanja te yayogedde. Minister wa Kampala yanyode ku mazzi.
Oba kumera je mwali de call. Walabye kunga bagabudde mutete ya minister nga bagabudde wa amazzi kabe soda. Kati out veo kubanga jarata masimu. Abanyizo okulowooza nti information jemba wadde ya IG jomono nyeleza ako mugende mujagisa ku website. Kati waliwo n'omulala wano. Waliwo akala wano aka ngenda kutama simbale musonyo muda chika bili. Kano. Abagambo if kati bulula wange ekintu wa NRM mwazina aki defending amanyati baba sendise kola muli mwogo. Mugamba abantu bo ifriz simusoro. Kati bano bannamawulire banoonyereza bulungi nnyo njoke nta amasimu. Bannamawulire banoonyereza ulira. Okugezesa kwange ku nkola eno ya ifriz nsanzeewo nkolere ku ssemaduuka omuba supermarket emu wano mu kibuga Kampala okusobola okunyonyoka enkola eno eyogeza abasuubuzi obwama. Bwe mmala okwesogga ssemaduuka ono okugezesa kwange nsanzeewo okukola engangula obwokulya obuyitibwa Jumbo Oats era okwokwengasa n'omukebe gwa biskwiti era bwe mmala okubifuna ngenda wenina okusasulira ne mpayo ensimbira nga lisiiti y'ebyo byenguze n'empeebwa. Wabula oluvannyuma afuna omukisa okuwayamu n'omukyalo no Nakanjakosanyo Bushira ku ngeri omusolo gwa ifriz ye gutemebwamu ku kintu kyembanguze kizudde nti ogwokulya guno gwa Oats gwasuubulwa nusu 8/6 ne butuuka mu supermarket nga bongeddwako amagoba ga 12/14 olwonzi ne bunguzibwa 10% wabula ku nsimbi zino gavumenti yagalako omusolo gwa 18% ku buli 10 ekitegeeza nti ku 10% z'enguzi ogw'okulya guno URA etwalako omusolo gwa 1677 9/97 olwo ye nannyini supermarket n'asigazaawo 9/92/22 ekitegeeza nti bw'okwata za bunguzi z'10% zabeera asigazaawo 9/22 n'oyawulako zeyasuubula 8/6 bw'amala okuwa gavumenti omusolo gwayo gw'1677/97 asigazaawo amagoba ga 7/22 wadde ng'omusolo guno asuubuza asasula 18/10 kyokka n'asuubula naye n'asasula 18/10 ekitegeeza nti ekintu ekyo kiba kisasudde emisolo emirundi ebiri ekyamaguzi nga kisuubulwa gavumenti omusolo ogw'ebitundu 18/10 egufunirawo ng'egujja kwasuubuza kyokka ate ekyamaguzi wekimala okutuuka mu maduuka ku magoba g'okifunako ebeera eyagalako ebitundu ebirala 18/10 ekitegeeza nti mu bizinesi gy'obeera okola singa ofuna amagoba ga bukadde 10 omwezi ensimbi obukadde 18 obuddiza gavumenti ng'omusolo owedduuka obwa supermarket bw'amala okumanya nti kyatunda takifunako ekkubo lyokka ly'abaasigaza kwe kukwata ekyo kyatunda n'akirinyisa ebisale kati obuzito bonna ne buddira omuntu wa wansi agulolo naye asobole okusigala ng'akola omusuubuzi ng'amaze okufuna amagoba galowooza nti matono abakozi babeera bamutunuulidde nga baagala omusaala alina okusasula waakulira oba renti bizineesi 10 era n'abakumi babeera beetaaga omusaala alina okusasula amasannyalaze amazzi ne kalonda omulala olwo buli kimu bw'amala okukisasula n'alyoka alaba z'asigazaawo ekigendererwa ekikulu eky'enkola eno ya ifriz ng'oggyeko gavumenti okukungaanya omusolo kye kitongole kya URA okulingiriza buli ky'obeera otunze okifunyeeko amagoba ga mmeka olwo nakyo nekijja nekitwaliza kyo kyokka ekimu ku bigulumbya abasuubuzi omutwe ye gavumenti okubalingiriza ku magoba ge bafuna wabula netalowooza ku bintu bye basasula ate nga nabyo biriko omusolo ifriz it is a tax mechanism simanyi mashini era ba ena bajene ba defending mbo ifriz it up yes inzo okuba up nenga mu process yokuingiza mserozo kubo ino kulaga okulo ino kulaga serozi oino kulaga profits income next expenditure erogendo kakananga wali ifriz gamba owayo tunze mitwale ebiri mukanana anti yantu agala ko ogumwa kanana ko sente ezo buli transaction jo yingiza mweyo app chovula bano gambo just an app si app it's just a transaction whereby ogenda kulaga bichindu cho tunze nti nakigula kanana nkitunze gumu 2 nti kitunze gumu 2 nti ofunya kama goba ga 10 nti yes kanafe tuchagala ke 2 osigaze 2 bwetu bwayo bwetu nyala na msimanyi app just app moja moja chinyonyoka ekyaga ne box kane bobola bobogoze kati banange amauli ne namanji na ye saga na babu Lorenzo nganti babuli azamanyi butatukiriza muntu chaba asabye ndoza njagala nga nenda kujisimu fungize
ngane na bugisi mufungize musoke mulinde ko banange soke mulinde ko soke mulinde ko musoke mulinde ko all right hello hello sebo mwamirumbi wanje nyaba sebo tuchali ko abantu bampulira abantu bakulya bulungi kwoli owo webale nyo sebo webale akasera kano basebo ne banyabo tu tweyongera okubanja kabaka wafe tuli wano tweyongera okubanja kabaka wafe mabigate etugenda kukabirira kiro na misana ngovayo ngowudisa abantu Minister ya gambye obanga ye yesobolera kugenda kulaba kabaka kwagala kuwuliza kabaka bwali tetwebaka tetulya mmere ne tutuka mu rubutu kangambe mu rukiga kabaka witu turamwenda mayiga mayiga turenda kabaka weitu habwo kuba hataliho kabaka wa Buganda tihaliho Uganda kwena turakimanya buryo umwe muri Uganda ayina kakwato muri Buganda oyine mu omunyabuzale oyine mwakataka oyine mwakaju oyine mochi oyine muchi turenda kabaka we ituma igatuye kabaka turenda kule bahali kabaka kwena turashaja kwa turenda kabaka kabaka wabanyankole mukamwete muramwamwihaho hati mwamubuza muri kuronda nakana ke yakasigire eyika shebekirwe tulenda kabaka wa Buganda timuraza kuyaho kabaka mukagire mirembe tihena imura atode mayiga no gora atode nkaye abana babona bishukuru bawe bona bona baratemurwa baruge tihari ho kuyaho kabaka wa Buganda kamumuka mukurasa ishe weye tulenda kabaka muenda mutepe mutuye kabaka we tabo kwani kabaka wa Uganda yona muri muntu wena raha kabaka chitinis muri muntu wena raha muenda mutepe chitinis tulenda kabaka we Mwami rumbi ya uwe vali kuherezi. Kari nyama, tuyanzo nyama, kari nyama. Halo, tipe. Wanji nyama. Halo. Halo. Halo, am I live? You are live, I'm kicking. Okay, right. Good evening everybody. I think it is night time in Uganda. Good evening everyone. I'm just calling about the census which is happening in northern Uganda. It's a bit scary because they went to our place and they started asking, how many mango trees do you have in the compound? How many orange trees do you have? How many cows? How many goats do you have? Do you have any rabbits? Do you have chicken? What cash crops do you grow and do you sell them? Say maybe maize, beans, peas, millet, cassava. And then they were asking, where do you sell them? Do you have any, do you sleep hungry in this family? You can imagine such a question if you want to know people sleeping hungry. Museveni first sent people to Karamoja where you've destroyed them. It is a shame. Asking, do you sleep hungry? Everybody is sleeping hungry. People don't have money. And they go on. Was this house built by bricks? How many bricks were used? How can, honestly, what a question. Is the inside finished properly? Who is the owner of this property? Where do they live? Eh? Do you have any members of your family abroad? Do they send you any money? And how much do they send every week? Honestly, these questions, it is a bit scary, and I don't know why government is going too deep into people's properties and so forth. It's none of their business. We've never had any census like this. I would maybe request older people, maybe over 60s, those who have ever participated in census in those past years when Idi Amin was there, Obote and so forth. We don't know whether they were counting mango trees in the compound or orange trees and so forth. And they are asking, how many toilets do you have in your home? Is it a pit latrine or flushing toilet? Where do your relatives live? And then how many people died in this family in the past 12 months? You can imagine. Somebody who has died or people who have died.
they're even asking. And they were asking, how do you often sell your cash crops in the market, and where do you go to sell them when you harvest your crops? This boy told me so many questions. There are over 150 questions to ask, but the questions are a bit silly, and they are now fearing to ask people such questions. You can imagine asking, do you sleep hungry in this family? Who is not sleeping hungry? Museveni, who is not sleeping hungry? People are sleeping hungry. People don't have money. You've grabbed everything. Hmm? People don't have money. You've grabbed land. You've grabbed all everything people have got. Now you're asking, is there anybody sleeping hungry in this family? Hmm? This is really, it is a shame. And also, let me put this to our president, Bobi Wine. Please, Mr. President, try, listen to this advice. Get the members of parliament from that parliament. They are not helping us. We are dying of pressure here. They are not helping us. They are helping the dictator. Please get them out, those members of parliament. Get them out. Let them just go and sit in their homes until things get sorted out. That parliament has become useless. It's a dumping hole. And this message is going to go to Museveni, Muhoozi, Maiga, and James Birungi. We want our Kabaka. If you don't bring him back in within 2 weeks, 2 weeks' time, lightning will strike you all. Teacher, thank you so much for giving me this opportunity. But this census is not a census. This is a stealing census, because now they want people to reveal their properties. Is this person outside? Who built this home? Where did they get the money from? Is it anything to do with you? If I'm working my money and I'm putting my buildings, do you help me to work my money? Museveni, stop stupidity. Thank you, teacher. Stay bye, blessed. Everyone. Bye-bye. Mubiwulidde anti muyinza okuloza nze mbyeyogerera biyi abantu babyogere ebibuuzo babuuza ebibuuzo wanje nga kikumi se bugenda mu maaso kale sebo nawe bali kubeerako ono kisolo omuto yitambwangu sebo mukama wange kakati nze nkubiriza abaamasaza bonna wamu n'abakulu b'ebika bya Buganda enna mwenna wamu yenna gye muli bakama bange wamu ne ba MP ala Buganda we mubanga mmanyi nti Buganda temugiryamu lukwe ne ba MP mwenna abaagaliza Buganda ekirungi amazima gennyini mwegatte wamu mufunde amaanyi tulabise nga mununula Kabaka waffe eno wansi gye tuli okubeegattako naye abakulu b'ebika n'abaamasaza nga Profesa bwe yavaayo n'agamba nti ye yeesobolamu ayina obwetefutefu okugenda okulaba Kabaka gy'ali Mayiga n'atulaga nti atulemesezza okwali kutuzannyira ku bwongo kuba Profesa Singa baamukkiriza n'agenda amawulire ge yandijo n'ajja n'atubuulira gandibadde olusigatuwa ekyokkola ekikola ki ekiddako niwe abanga yalemesa nze mbasaba kyo kibeere nga kyabazibula amaaso abaamasaza abakulu b'ebika ba MP ba Buganda ne ba MP bonna bawulira nti balumirirwa Buganda mwegatte tusobole okubeera nga tubaako kye tukola ekituyamba ekirala abasuubuzi fenna abali mu Uganda twegatte twalise nga tulwanyisa ekigambo kya infilisi kigenda kutukuba tusaanyeewo busanya twerwaneko twalise nga tulwanyisa ekintu ekyo tugukuba kugalawo fenna tugalewo tutuule wansi okulaba nga tukirwanyisa kiveewo nefunaaba omusajja yatugambye nti nze ntezezza emyaka 8 ngenda mu ggulu kitegeeza kitakyalina kiyekola ki kiyeguya ku Uganda olwaleero ffe abakyaliwo tutuule wamu tulabise nga tuwanyisa ekyo ekintu tukigyewo tunaba tukigaanye kubanga omusolo ffe tugusasula si yakusasula omusolo ffe tugusasula bannayuganda tuzuukuke abalina obusobozi obusobola okwogera n'abamawanga amalala nka tugambe ng'abakyoli abagisu abakonjo bane mutuuseeyo yinfomasoni eno yinfomasoni tekwata ku bannakampala bokka abasuubuzi abakola mu Kampala bokka n'abagwere n'abagisu abasoga abatoolo abakonjo ab'embalala
mwena information nene bakwata ko kubanga omusolo gusolozebwa ugenda kumaliriza nga ukosa gwo omusubuza asembayo wansi ugenda kumaliriza nga ukosa gwo omuntu agule ebintu asembereyo ddala wansi kano tubanga otalo n'otuyingiridde omusota agomaze okuyingira mu ntamu tukwate omuggo tulwanyise omusota ogwo tuguje mu ntamu tusobole okubeera nga tuwanirira Uganda yaffe ey'emirembe egirijja ng'omusajja bye yakugambye mwabakyaliwo mwemumanyi okutereeza mwegenda okwetereereza eggwanga lyamu kikitegeeza twerwaniko ffenna awamu ng'abasuubuzi webalenyesa nina voice note gyesiza nnyo engireseeyo naye kangi banyumize omu kuba agenze okubala abantu yagenze n'abuuza n'akyama mu maka g'omutuuze n'amubuuza owaayi nambuuza ebibuuzo nga libadde babuuza ekyamu n'abubuuza owaayi nyabo bawaalwako omukyala bba wange akola safaari taliiwo oba ekigambo kyasimatuse musajja olwokuba nti wamuseegu bakiki yamugambye owaayi kati bba wa bataliiwo amaze ebbanga kinga tali namugaa ti amaze emyezi nanga taliiwo n'amugaawa akomaddi okwegatta awo conversation we yakomye omukale n'aggalawo gate n'abagoberawo kubanga bandi basuse balina okukoma bano babuuza n'ebibuuzo ebitalina mugaso naye bwe ŋŋenze enkola okunoonyereza kwange buli kimu nkizudde nti bano tebali mu kukola kubala bantu aa bali mu kukola kye tuyita ye akifudde census ne this is a spy networking system bagiyita find out how far Ugandans they can survive in the coming tragedies we na kwezija bali mukufindinga out musobola ku survivinga mutya yesobola kibabu zebuze ebyo kati wali musulan mwasuze njala mwali de oyine ko komeka muzitunda lodda wa nyumba ajizimbo otya sente wazija abiki kuga kile kintu kirimo mukono mumuloza anti Uganda Bureau of Statistics yekikola ne se mwaine isomwe bali bali mukubuze buze bagala ku findinga out ukitegide so system ya kubega bali mukubega mu na Uganda okuva ku bali tabalina geje bajja chikola mukuku kubanga lisese je tumanyi bakubuza gwani tinze gondi oli mufumbo ti yes bawo yani mwina abana bameka okola muli mu kidati ziti ebo buzenko nyumba na jizimba sedi na zija ludda wa mwina abantu bali ebweru mukola such nonsense questions kati bibuze bali mukubuza all right kale waluganda nawe jeba yako bingenda tia tuwe wawe wa tuweza mganda kale zilo mkambwe mkuta ye mwemba kambwa diba kambwa la kastatu ya sasimu jokote ngamba maiga maiga baba inama tunga ulira baba nga ye wanati ya suma mburoya mbele msajja mgezi azeka waka matwalege gali no kubera mu sawe lino baba mubudde guno kubanga abantu esawe abamukozesa ensobi bamukozesa ensobi na yemu omugenzi muzata katonda muumuze mirembe gyali yatugamba muweeyo bannamwe empologoma zibalye nebwe ezina mwalo bamalawo naawe ejja kudda ekutime mayega mwasinikira mannyo ng'embuzi esabalaavu n'atali kuvoola abantu ba Kabaka abataka n'abavula kasinikira obunnyo kasirwaza buntu aluza yasoma nnyo alowooza ye mugezi asinga okutegera mu nsi yonna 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 tuye mugezi mu Uganda yonna bagenda mukozesa ensobi alanga ebyekisiru bye byagala okulanga nga yeefula mbuloya yasoma nnyo ajja abike mbw aluse Kabaka kiguddewo kiguddewo naye amanye nti Museveni kaleka bujulizi mabega bagenda mukozesa bazika Museveni nako bajja bamale okukanyiga bwana mwe kanjwa batekeo ekibozibozi abaganda basekatikiro wabwe ne katikiro wabwe yembo bubwa amusole ebyange byeze linda ko tonda genda nina chisitegede embuze esabalavu ekoletya ni kama nyati ngesaji ne wayo marafu kali emayiga mukama ko abaganda bakabuza ibuza ya makuru kasile kila manyo ngembuze esabalavu mukama kume amina hello hello kale kweleza mkanda wa kale sibu nawe bali kubera ko kale bambe nange kanjagala kutusa okuyisa obaka wange nga ekisokera dala kyekino ekyabasubuzi ekyabasubuzi banange bya ifreeze nze ngamba nti lwakuba nti pressure saa zino eyitiridde ku Museveni ne robistwe mayiga
nti pressure ya amanyi tulimu kubanja kabaka ataddewo byagundi kuba wunye bakatuuza katero lugenda kubeera lukuŋŋaana lwa kubiri kuba even ne 20th bagenda kukuŋŋaana oba okitegeera kyekyo ekitaggwa kye bagezaako okuyisaawo so ekyo kyekisooka then ekyokubiri mayiga era nga nange nyongereza ku bigambo by'omwami yakavaako nti oyo mayiga oba looya yagende aloye oba agende akoleki aloye famiry ye so si bannayuganda twagala kabaka alekeraawo tusiriwaza oba okitegeera alekeraawo tusiriwaza alowooza ye mugezi yekka mu buganda ne mu buganda oba okitegeera so twagala kabaka waffe mayiga nga tetunabakolaki nga tetunabakwekyawa kukola kisingako awo kubanga ekyokubanja obubanji so mayiga twagala kabaka waffe saawa yonna yonna ojja kulaba nga buli kimu kikwefuulidde byebyo ebyange nsaba okwogera ensonga zange zigenda kuba ssatu esooka mayiga n'akabondoko konna twagala kabaka waffe abeeruweero tumwagalira ddala tuwe kabaka waffe ebyo byonna byobuzaabuza diversion twagala kabaka waffe abeeruweero mwenna bannange kabaka yajjanga netugambanga nti waligwayo tuligwa aba disitulikiti y'eruweero tubanje mayiga kabaka waffe n'ekirala ticha tukusaba lwaki totuwa ku bufaananyi bwa busajja obwo ne famire zaabo bonna bumayiga n'abaana baabwe ne tubateekanga ku buli wamu okubalabisa ebikolobero byabwe ebirala ensonga ey'okubiri nkubiriza bannaluweero abanyarwanda bamazeewo ettaka Museveni ticha era ensonga eyo wajogerako basindika obuvubuka buno obuwola looni ne bubba abantu muwe obulenzi Luweero yonna ettaka balibbye era nkubiriza bannaluweero abo bavubuka babeereeta obo banyarwanda okubawola looni sente bo bazijjawa obuvubuka buba bya mwaka 18 bututa emataka g'abantu ebibanja n'ebintu by'abantu byonna babibbye mu Luweero awo wonna okutandikirawo obulenzi era ticha tukwebaza olw'ensonga eyo ensonga ey'okusatu ticha ne ku kyeddagala kye wayogerako waliwo omwami bamuyita Kibuuka Sam mwami Kibuuka Sam lekeraawo okutta abaana b'abandi nga mubakuba eddagala lya yellow fever mu wampamba zooni w'obulenzi town council n'akabundo ku oli musajja weeni alimu oli musajja mukulu weewummuzeeko mulekerenga okufuna ssente abaana bamwe nga tembagema musa abaana b'abantu mutta abaana b'abantu nga bakyabagema ebyo ebirwadde ticha bye wayogerako ebyo bya yellow fever muve mukutta abaana b'abantu mayiga twagala kabaka waffe abantu b'eruweero bannange tusitukire wamu era mbuuza bannaye abaganda ne bannayuganda omutima guli ogwedde ogwalumirwanga obuganda ne bannaffe gwaddawa Museveni yatukola ki bannange temuggwamu ssubi mayiga twagala kabaka waffe n'akabondoko konna beera bulungi ticha sebo.